nga kikatiddwa nga kisuukundiddwa nga kyamuyika kye tukusaba Mukama ffe taata otuddiza okukungaana nga bwe kwali naye ate n'abalala bonna basobola okutegeera erinnya lyo mu biseera bya lockdown nabo bafune okubeera accommodated mu nnyumba yo ku bugazi bwayo mu nsi eno Mukama twaniriza omwoyo omutukuvu service tugiteeka mikono gyo taata newayo okubeera ekibya gy'oli onkozese okukomyawo abangi onkozese okunyweza bade baseesetuka onkozese okugulirawo ababadde baagala okuyingira nga tebamanyi kyakukola kwegalidde Mukama session eno ya Bible study ogirabisa omukisa nzijawo Mukama gwaba abeerawo ne byonna ebikolebwa ekitiibwa kyonna saagala kuwadde akatonyeze kibeere kitiibwa kyo mu Kristo Yesu Mukama ffe tusabye fenentulema ne tugamba nti amiina kwata Bayibuli yo kwata Bayibuli yo tutandikirewa ayayaya bwatu bayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we ensi erokokere ku ye bwatu bayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana ensi erokokere ku ye wandiika Yokana 3:16-17 John chapter 3 verse 16-17 actually wonna twandibadde tusomawo naye njagala tugende nga tukwatako katono tetwazze kumalayo Bayibuli mu lunaku lumu naye bye tugenda okuyiga byebyo Mukama byategese okay Yokana 3:16-17 Bayibuli egamba bweti kubanga Katonda bwe yayagala ensi bwati kubanga Katonda bwe yayagala ensi bwati amakulu gaakyo nti okwagala kwe kwava mu kubanga tekulabika ne kubanga kulabika akagamba ako bwati kategeeza nti okwagala kukwatikako kibanga bwe nnyinza okubanga nyina kye nkwagaliza naye ng'ate si kikukwasanga kati bwe nkikukwasa osobola okunnyonnyologa nti bwati bugingo bwanjagadde ng'olaga essimu ey'ebbeeyi ng'olaga emmotoka oba ng'olaga ttivvi so okwagala kuva mu birowoozo ne kuyingira mu bikolwa akosobola okukanootinga okwagala kuva mu birowoozo ne kuyingira mu bikolwa okwagala kukwatikako era omwami gy'akoma ogenda ng'atuukiriza bye yasuubiza aba akola ebikolwa eby'okwagala nakkiriza mukyale ekikolwa ne kibaawo nakkiriza omwanjule ne kigenda mu lwatu nakkiriza mugende mugatibwe nakkiriza ennyumba ebaddemu omuntu omu mubeeremu babiri nga abazadde bonna bakimanyi n'ekyalo kimanyi so okwagala kuno tulifuna onaku ne tukusomesaako okwagala kulina parts bbiri the invisible part and the visible part but when you keep your love invisibly it is not yet fulfilled until when it is visible okwagala bw'okukuuma nga tekulabika kuba tekutuukiriziddwa okutuuka nga kumaze okutuukirizibwa ky'ova olaba basobola okutwalako omuwala gw'obadde oyagala okuwasa ng'abadde mukwano gw'onfiira bulago ng'akubuulira n'ekubyama bye naawe omubuulira ebibyo naye ng'omwagala era ng'omwagala ng'omuwala ng'omukyala oyagala afukemu mukyalawo naye kubanga tweyatulanga kwagala kwo kutandika kukuteeka mu bikolwa oba oli awo ng'omuwala akuleetedde kaadi y'embaga ng'ataasirika busirisi wabula n'ayanjuluza okwagala kati amutwala omugatta
n'otandika okuba endeka moyo n'oyogera ebigambo bingi nnyo n'owulira ng'obulamu bukutamye naye ng'ensobi yali yo. Olwekyo ekyo kiyiseewo buli ali gy'ali ng'oyina gw'oyagala kolawo ekintu wanji buli ali gy'ali ng'oyina gw'oyagala baako ky'okola ekirago okwagala okwo okitegedde kati Katonda tiyatonda nsi nga tajyagala newankubadde ng'ensi ekoze obujeemu bungi naye yagamba ka mpeeyo omwana afuuke omutango gw'ekibi ku lw'abantu bange naye banunulibwe. Tuzeeyo kaakati Yokana 3:16 kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati nkyogedde kaakatonotono okwagala kukwatika kati oba okukwate kunakwatika okwa Mukama kwakwatika era twebaza Katonda nti ffe twatonderwa mu biro ebyokwagala okwo okukwatikako tetuli mu kwagala okw'ebisuubizo bangi abaayagala okuzaalibwa mu biro bw'ebiti ne batabizaalirwamu ky'ovola banga wali eri mu kitabo kya Matayo esula 5 nasomawo n'ennyumirwa tusomeyo oko tugeneyo Matayo is a Bible study Matayo esula 5 etandika bweti bwe yalaba ebibiina n'alinnya ku lusozi n'atuula wansi abayigirizwa be ne bajja gy'ali n'ayasamya akamwa ke n'abayigiriza ng'agamba nti balina omukisa abaavu mu mwoyo kubanga abo obwakabaka obw'omuggulu bwe bwabwe yebazibwa omwoyo omutukuvu anvuga nga ntwala buli wantu Bayibuli tegamba nti balina omukisa abaavu mu ebyo bye bandibadde bateekeddwa okuba nabyo enjigiriza embi ekulaga nti obwavu bujja kukuyamba okusikira obwakabaka bwa Katonda naye enjigiriza entuufu ekugamba nti obwavu obwogerwako si bwa nsimbi si bwa kubulwa nyumba na kibanja oba na mulimu obwavu obwogerwako bwa mwoyo kibi nnyo okutuuka ku ddaala nga googa nti oyinawo omwoyo akumala era tuweetaaga kumanya bya mwoyo kibi nnyo okutuuka ku ddaala nga gw'ogamba olina ebyawandiikibwa ebikumala teweetaaga byawandiikibwa awo ekkanisa we yaseesetukira abantu ne balowooza nti baali basaanidde n'okubeera abatume baali basaanidde n'okubeera abasumba baali basaanidde n'okubeera ababuulizi b'enjiri baali basaanidde bw'ate kati ne bawuliranga balina enough but they deserve even more glory ekintu kyonna kyeweematizaamu nti katwene ekikumala kitandika okukugwako noonya engeri gy'owandiikamu statement eyo the moment you begin to convince yourself that what you have is enough then you begin to lose what you have. Context yange mpulira tena bakuyingira mitwe gyammwe ndoza kanjogere bwe nti kino kye ngenda okwogera mpulira nga omwoyo mutukuvu akimbikulidde nga kyekisembayo era nga kijja kukuyamba olunaku lwolekera awo okukula lw'otandika okufa
Haiti yobwe banga yatuka we yatuka anga wamala. Ngato genda kweyongerako katolinze kufa. Kanchi jeyeyo. Ekinjanjalo kimera olaba. Era n'osalawo ndi kati kikula. Nekireete enkagga. Kireete ekimuli. Ekimuli nekizaala enkagga. Enkagga netandika okuzimba ekinjanjalo. Ekinjanjalo ekyo ekikula. Kati bwe kiba tikikyayina naawe ekyo kisuubiramu nti ate kati kigenda kukola kino. Then kigenda kutandika okukala. Ya, Bible study bwebeera. Ebimu ojja bitegeera oluvannyuma, ebirala ojja bitegeera mpola mpola. Examples zigenda kujja nga zigoberegana. So, ebijanjaalo ebyo ky'oba olina okukola kati ate, kugenda kubikungula ennimiro yaabyo eteekwa kusigala nga nkalu. Kiba tekikyagasa okusigalayo. Actually, bwe kimala okukala, n'emirandira gyakyo girekerawo okunywa amazzi. Kubanga tuwaba yo demandi waguru. Emirandira jibati jicha inachegi tuwala kuliisa. So ne wabatu wabikude. Bisigala amazi tegacha abigasa. Kaya nkome wenu. Orunaku lotani kwa kwe matizanti katigwe mubiyomo yoli superhero. Oli superstar. Ngomazo kwa afuwala. Okwa afuwala okwomo yo. Ere guru. Obero lifuruma. Unfortunately, abantu abandi badde basano genda muguru. Atebe bagenda genda mugeyena. Oruo kwe gezuwaza. Oruo kwe kuza. Oruo kwe kurumbaza. Oruo kwe sukurumia. Ngababu tatibache na chebe itaga. Wabula ate. Ngabe itaga. Okwe tago kubi. Geba itama lala. I was so touched. When His Excellency asked the born again representatives who were before him how they become bishops. Amakuru gacho nti obange nsina ye kulaba nti wava ku mulamwa wa sesetuka eguru lyo lya kuwandu okulula da message olwalere genda kubera mu kitabo ky'obulamu. Kakati Yesu n'agamba bwati nziseyo Matayo 5. Bwebala bebibina. Nchagala okuwa example wali. Badde njogere kuchijanja lokala. Chomola bante ensi yewunya. Abagagga. Engeri gye bakolamu. Okutuusa lebafa. Era abantu bangi abagamba abagagga balima nabo baagala nnyo sente. Abagagga balima nabo baagala nnyo sente. Ekitufu kyekino. Ekintu ekirungi tewematizanga nti ofunye ekimala. Ndoze njogere y'ennaku zino era ngeri globe egamba never settle for less. Don't just settle. Era enkola esyasinze okwavuwaza naddala mu bavubuka kwe kubanga bw'ofuna y'emitwalo 10 oba 5 oba 8 kati ng'ogenda mu michakalo zimala kugwawo n'olyokolowooza okuddamu okusaba omulimu. Bapoota bandi badde baagaggawala dda, ababooda bandi badde baagaggawala dda, mention abatembeyi bandi badde baagaggawala dda. Naye omuntu tekimukwasa nsonyi okusanga w'okolera n'akugamba bw'ati ezo sente z'okutezizo ezo zizo okubuwa tiwali wakubanja. Kati okyakola kiwano. Ezo ne ziba zange. Singa nazinzeeko de mali. Singa nagaddewo de duuka. Nze singa natemye dda. Singa nagenze dda nga nimukulya cash. Mpola mpola ababuulizi b'enjiri ey'ekika ekyo gye bali. Era bayingiza ebirowoozo byabwe mu bavubuka ne mu bakyala ne mu baami. Ne bwagenda ku olwo yaba amaze okusiga ensigo y'omubi. Olala bw'ozikwata nawe owulira ng'ennyingi. Okukakana ng'oyavuwadde
Ero kwavuwala kwabantu sechinomu kwe kwavuwaze ekika kwe kwavuwaze ekyalo kwe kwavuwaza districti kwe kwavuwaze gwanga okwavuwala kwabantu sechinomu singa ba sechinomu banyikira ne baba ne mentality yobuta settlinga for less egwanga lyandibade lifuna emisoro mingi wano ku Salt Media na dala ku Salt TV tukuletera akanyomero kebaita brain power mu maulire go ku sawa satu yensonga lwacho laba buli muntu afuba okulabika nti decoder yete ko kubange mulaga Salt TV kubanga kuliko bingi ebyokuyiga ngo jeko bine byenjiri byenjogera naye mu brain power ekoleba mutamani wange Frederick Lugonvu Sentongo akulaga nga omuntu omu oba babiri oba basatu abeegatta mu mawanga agatali gamu kampuni gye baakola ne bagana okusetolinga forest erina amatabi 18 nga ssente ze bayingiza omwaka gumu nga kampuni nga ye bajeti ya Uganda emirundi 10 nga babagenda okubala obugagga bwabwe bwokka amatabi gabe bazitowaki nga balabidira Uganda emirundi balabidira Uganda okumala emyaka 45 nga that is only one company in one nation kati amawanga agayitibwa agakulakulana abantu basekinomu be bayina ebirowoozo ebyokulakulana ebyobutadda mabega bwe bakola bongera ne bakola ne bakola ne bakolera ddala okutuuka nga presence yaabwe mweri mugwanga ne mawanga amalala emisolo gye bawa gye giyamba amalwaliro gaabwe gye giyamba engudo zaabwe gye giyamba buli kimu kyabwe so olunaku lw'otandika okulowooza nti kino kimala lw'otandika okuddirira so abalowooza nti mu mwoyo kye bali kimala baddirira buddirizi okutuusa nga bazzeeyo ne madini gye baava abalowooza nti sente ze bakoze zimala baamalirizanga baavu mu bukadde bwabwe abakadde bonna b'olaba abaavu noonya ab'emyaka gyabwe bakubuulire ewaffe Masaka baga nti oyo atambulaba wangi oyo atambulaba abasajja baavuganga emmotoka ne bagenda mu Congo Brazzaville ne bagenda wa ebigambo fye byetutawulirangako abakazi baabeerako n'ebintu every human being has an opportunity at least in a lifetime to see the window of blessings every human being osobola kiwandika every human being has an opportunity at least in life of an open window of blessings but how do you use that time so abayigiriza ababi oba basomesa ababi basobola okugamba nti ezo bwozikwata va ku mirimu songa abagagga buli kaseera bongera kuzuula prodakiti njagala nnyo okubayigiriza mutegere ebigambo bino nti ekyewunyisa nti mu Uganda omuntu asuubula benzi atunda benzi nga bwane benzi gyoyagala gwotuukirira ate atunda n'amazzi ag'okunywa guba mululu nedda kwe kwongera yongerako era bangi ekibagaana okufa kubanga baba nekye baluubirira ky'oluubirira bw'okikwata ng'osetinga gole endala ng'osetinga gole endala ng'osetinga gole endala ng'osetinga gole endala mu eriya y'okulaakulana oteekwa okubeera mwavu mu eriya y'omwoyo oteekwa okubeera mwavu olunaku lw'olowooza nti olina eriya mw'ogaggawadde lw'otandika okwavuwala actually abagagga tiboogera nti bagagga ababalaba be boogera ku bugagga bwabwe ewaffe Masaka nalundanga naye teri kintu kya muzizo mu balaalo ng'okubala ente zaabwe wangi teri kintu kya muzizo mu balaalo ng'okubala ente zaabwe kubanga baagala buli kaseera ente zeeyongereko ye namba azifuna mu mutwe
na manya nti nyinete makumi asatu nenga yagala bisatu nenga yagala nkumi satu nenga yagala mitwale esatu okweya okuyaya n'okweyongera ko abooluganda enjiri jemba bulira bulijomba gamba nti nyimba ezavuwaza tezikyatunda enyimba zato zitereka abazirinze bangi teria zagala ziwulira mutabani wange rutala atenga mukwano gwange nga tetunagenda mu loko down yali akubye olimba nga oli popular nnyo kulakula zote sente ziri ezonna n'enyini siroza nti akyalwagala kubanga twagenda okuyingira loko down nga babadde batambulira ku kulakula zote tebalinawo naye bakitegeera nti buli kaseera teeka okuyaayaana okwongerako kati nzizeeyo ku lunyiriri Matayo sura 5 olunyiriri olw'okusatu naye kanzireyo ku lusooka Matayo sura 5 Matthew chapter 5 I have gone back to verse 1 bwe yalaba ebibiina n'alinnya ku lusozi n'atuula wansi abayigirizwa be ne bajja gy'ali n'ayasamya akamwa ke n'abayigiriza ng'agamba nti balina omukisa abaavu mu mwoyo olunyiriri njagala olumaakinge bulungi oleme okubeera ng'eyo nga weesunga nti oli mwavu n'olwekyo mu ggulu ogenda balina omukisa abaavu mu mwoyo kubanga abo obwakabaka obw'omuggulu bwe bwabwe kati njagala ebeere polisi kubanga ekigambo kya Katonda ebeera nnono ya bulamu singa onookitwala nti mu buli kintu kyonna oli mwavu weetaaga ekirala tekitegeeza nti tomatira saagala beerewo omwoyo ogukulimba nti naye naawe olina obutamatira singa ebeera polisi eyo nga buli kintu osigala okiyaayaanira ojja kuwangaala ate ojja kusakisiidinga bw'oli sigala ng'oyaayaanira ekigambo oli wakusikira bulamu butagwawo bw'osigala ng'oyaayaanira okusiiba amaanyi ago tegagenda kukuvaako bw'oli sigala ng'oyaayaanira okusaba amaanyi ago tegagenda kukuggwaako bw'oli sigala ng'oyaayaanira relationship yo one on one ne Katonda agenda kukwagala byonna bye yasuubiza abituukirize bw'oli sigala ng'oyaayaana mu maka go okubanga mweyongerako bweyongezi so si kukka okwagala kweyagalamu omwami wo omwami wo okolayo obuntu naye n'omusikiriza abadde azikira bayibuli kyeva egamba nti babiri basinga omu kubanga omu bw'abanga agwa munne ng'akola ki ng'amuyimusa okwagala obuntu bw'okolaakola obwo bumusitula okwagala kwamwe ne kudda bujja era osangayo abantu nga bamaze emyaka mingi mu bufumbo naye nga baagalana ng'abaakalabagana n'osangayo abantu nga bamaze emyezi bwezi naye nga banaatera okkita kubanga baamatira nti babaagadde ekimala I have to make this point clear never settle for less never think that it is enough simanyo bakiyingira mutwe gwo olunaku lwolekayo n'ogandi kati kino kimala actually n'abasiru bwe batuuka ku nkomero y'okulowooza nti kati kimala Katonda lwabatta munzikirize tuddukeko mu kitabo kya Luka esula ya 12 Luka esula ya 12 Luka esula ya 12 egamba bweti Luka esula ya 12 ntandikire ku lwa kumeka ku lwa 16 Luka esula ya 12 onyiro 16 lugamba bweti wandika n'ebigambo bino mukwano Bible egamba bweti Luka 12:16 n'abagerera olugero luno ng'agamba nti waliwo omuntu omugagga
enimiro yeneyeza. Naloza mundamu yenga agamanti na kulantia. Kubanga sina we na kunganyiza bibarabi yangi. Na agamanti na kulabwenti. Na menya mawani kagange. Nenzimba amalala. Aga singobu nene. Nenkunganyizo mwemere yange enkaru. Yodna. Nebintu byange. Ndigambe meme yange. Nte meme. Oli nebintu bingi. Ebiterekeddwa ebyemyaka emingi. Wumura. Olie. Onywe. Osanyuke. Lumaki ingoro le kumina umuenda. Ndigambe meme yange. Nti ememe. Oli nebintu bingi. Ebiterekeddwa ebyemyaka emingi. Wumura. Kati akagamba ako kenjagadde nyako. Kakwataganye bulungi eri nebazo moyo mutukuvu. Kasitoa umura, kasitawe umuza. Ekigambo ky'okuwumura. Kyova olina ndi kikwatagana bulungi n'okufa. Agundi awumudde. Awumule mirembe. Wanji. Awumule mirembe. Okuwumula kitegeeza nti omaliriza. Wumula. Olie. Onywe. Osanyuke. Katonda takolanga y'omuntu kuwumula. Alie. Anywe. Asanyuke. Osobola okulya n'okunywa era n'okusanyuka. Ng'ogenda maaso. So si kusoka kulangirira luwumula. Naye bwe yamala okujja ekigambo ekyo mukamwa. Wadderi waggulu omulabye ngali selfish. Kakati bw'amala okugamba nti kati awummudde atandika okulya n'okunywa okutuuka lwalikaliza amasito wagali. Olw'amakumi abiri. Naye Katonda n'amugamba nti musiru gwe. Kiri mu Bayibuli. Mwenye waliwo abawulira nga mbulira enjiri abamu n'agenda abivunula bubi. Oyo musajja avuma. Oyo musajja bannanga avuma. Luka 12:2. Naye Katonda n'amugamba nti musiru gwe. Mu kiro kino ememe eyo banagikuggyako. Kale ebintu by'otegese binaaba byani. Olw'abirimu olumu. Bwato bwali eyeterekera obugagga so nga si mugagga eri Katonda. Naye ekisinza okuntwalayo kwe kuba nti bw'oba ng'okyayaayaana newankubadde ng'olabika nti oli selfish mu kuyaayaana kwo. You buy time. Mukuyaya nako owangala. Chovola banti. Abagagga banonga bazimba za kedi. Nga bateka wali ebizimbe. Abantu abataino bakole bakolerewo. Bawangala. Abantu banabase tolingira mu bwavu bwensi. Abogera gundi yalwala sirimu. Gundi yalwala anatera okufa. Gundi yalwala anatera okufa. Bonna ne bafa ne bagwawo. Nga gobali boogera konti ya lwala era obudde bunafa nga yeyongera kuba mulamu nga yeyongera kuzimba yeyongera kulakulana yeyongera kuyamba bantu nkyazimba kali aka besimye abalina besimye abavu mu mwoyo as a principle. Oteeka okubanga buli ky'oyaayaanira okutuuka Mukama waffe lwali kuyita. Okiyaayaanira buli kaseera k'oba ofunye buli kaaganya k'oba olina. Yongera kuyaayaana. Nsaba Katonda ayambe eggwanga lyaffe. Abantu sekinomu bayaayaane. Kubanga wano bwe tuba tukola brain power ku mawulire aga Salt TV ku saawa ssatu. Nfuna okusoomoozebwa. Nakamanyayo abantu obuntu. Abantu sekinomu abasuka mu kikumi abasinga Uganda ng'eggwanga obugagga. Somebody has a company that is richer than this nation. Atenga achaya yana. Achaya yongerako. Eraba genomu ogerako. Geno kulianga nemu Uganda inamu echigiri. Abereno mugagga nga akore mirimo mwenje mutanyoma.
naye nga atunda byakulya gwe byoloza nti bobo wasoma bonoba bonogamba bano nti ntunda chips ne chicken nti chija kuswaza kumanga be walina bo ku university songa atunda ebyo KFC ali wano Kentucky Fried Chicken yatuko okuja mu Uganda goloza nti wali mwala wa bei tosobola kusika byakulya obo oli musajja wa bei McDonald's abamu bagagawala basinga Uganda obugaga ngati baina nobateka business mu Uganda ngo nga omuntu omu yatandika ekintu nga kisinga Uganda ngera ne mu Uganda talaba mba customer be McDonald's mu Uganda teriimu era simanyi mwaka mwerigira ne wankubadde nga mweyita ba money spender McDonald's talaba kyabaguza era bana Uganda bobo yagala okulya ku McD's oli nyenyonyi. An individual to start up something that competes with our nation, we have to wake up. Tetutekedwa kutula kumyeso, tetutekedwa kutula kurudo, tetutekedwa kutula. Emizanyo jandi kende de nyo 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 nyo. Kabeka singi. Nga jaba kadaba ama ledo kola baina biba supervisor inga. Na yewo ogendo okwete gereza ate rudo. No gendo okwete gereza puru. No gendo okwete gereza manyani. Mizanyo joneje mubiramu. Ate munanga bakade tibali iyo. Abandi bade bacha ina amanya agakola. Bali settled. Bali settled nzenga timana na cheba akozi. Bageya bugeya. Hoyo gundi alimana ya gara nyo sente. Hoyo gundi alimana ya gara nyo sente. Ate chino. Techikuwa atagana neno wafe basumba. Okuwa gara sente ezo kusabiliza. No kuwa gara sento okuwa kukora bianja ulo. Mpulira ya basumba abajana achire tange nga excuse. Mabagama note mwagala sente. Olo mukoze sachi mwetimuli ya sente. Nze wama nzagala muzirete. Nze nzagala. Okuwa kukara munye olimubi bubi. Sente buliwe sabi wete kukuwa nge manyubi oche gendo kukora. Etekwa kuba ya mnyumba ya Katonda. Njogera kukwagala sente. Ngoli mukozi. Ngoina byosawo sente ngaziva muntu yozo. Ochitegede. Tudeye waliye wa Yesu. Neyo principle tumaze okujifuna. Matayo sura 5. Nzizeyo kulusoka. Bweyalabe bibiina nalinya kulusozi. Natula wansi abayigirizwa be ne bajja jali nayasamya akamwake n'abayigirizanga agamba nti balina omukisa abaavu mu mwoyo kubanga abo obwakabaka obw'omuggulu bwe bwabwe amakulu gaakyo tebali matira mu mwoyo okutuuka nga bagenze ku source omwoyo gyava. Jeba ino tukomera kone bagani. Mulekera ogama nti omwoyo jangu. Wano katemuli kusosi. Nga tutu usembula mubuta guwao. You must keep yearning. Oteko kusigala ngo ya yana. Okutu ukanga Katonda ya kukomieko. Orinyiri oru okuna. Bali no mukisa. Abali munaku kumanga abo. Bali sanyusibwa. Unaluwe taga duma akinga. Bali no mkisa bali munaku. Kubanga abo bali sanyusibwa. Buri chintu munsi chirina opposite. Chori muka sitoba ngo sobolo chidifaini nganti naku. Amakuru gacho ndi sanyulo lijidwa au. Kati the opposite of naku is sanyu. Norecho. Ne wankuba dengo yita mumbere fana ganetia. Opposite yobu pangi sa kwezi imbira. Opposite yobu kutambu zebigere kufulga motoka. Buli chindu china opposite yacho. So, ne challenges. Nazomu kama wafagamba, you are blessed to be challenged. Because every challenge makes a person a champion. You cannot become a champion unless when you are challenged. Abana bafeba Joshua Cheptegei. Naba labo na. Ba Chipsiro. Bonabo nabo omanyabo.
Neba duka na amalako Uganda na ingira Congo. Nga tebategese challenges. Tewali yompa kazi tegekedua. Tewali kusomozewa. Taina mudari gwahinza kujiayo. Toduka anga no amala no tuke no genda kuduka. Jebatu ne midari. No we guliru mudari. You must get into the race. So, evi kusomoza. E gurube ribari kurengera. Okusinzi na Bible study ya leru. Liga anti dabo ya rino mukisa. Because from your tests, you will get testimonies. Okuyita mukusomoze wako. Mwogendo okujobu julizi. Bali no mukisa bali munaku. Kubanga bali sanyusibwa. Nsabo chingambi labana bo. Omanyi mwanyo okutula mnyumba nge naku weri ebili serious. Abana notani kabalo jera naku. Bana bange tulibanaku. Bana bange nenaku. Ene naku banange. Era banange naku. Mutambulanga mwege ndirizanga. Tulimu naku. Banange enaku. E tuyonka butaba. Na, notani koko gerebi ntungu. Mana tabi uli nanganako. Katolwa leno njagalo uchu usengo liku. Salt media. Botula na abana nge naku weri. Mwewe high five. Abano bagame nte sanyulijia. Enaku teina chapa. Enaku teina manyago. Enaku. Si ankala kalida. Bali no mukisabari munaku. Kubanga abo. Bali sanyusibwa. Uruo kutano. Bali no mukisabatefu. Kubanga abo. Bali sikirensi. Uruo mukaga. Bali no mukisabaru mwenjala ne nyonta. Uruo butukirivu. Kubanga abo. Bali kusibwa. Hebi ntubingi banyi nazeba wana bange. Baganda bange. Bye mandi genzemu. Namwe ne mukutakati. Na yemuru mwenjala ne nyonta. Sirwa kubanga tuwali wo optioni. Eri abajerega abali virgin nga bagamba mbu balakinga opportunities. Tewali alakinga opportunity. Kuba kumanya cheweetaaga. Obanga n'abatambuze mikono na mavivi omusanga nga likaba na bamugoberera. Nga asula ku lubalaza. Ogamba otya omuntu atambula nga ateredde nti yabula opportunity y'abamwebakako. Naye obutuukirivu. Banji wandi badoli munyumba iyo. Wandi badofu gemoro kajo ya gara. Emirundi mingi. Jeba kugami okuo mlimonga munene. Nenga tosu robutu kilifu. No gamba nedda. I will not. For the sake of my God, I will not. Here is your promise. The book of Matthew chapter 5. Verse 6. Bali no mukisabaru mwenjala nenyonta. Oruo butu kilifu kubanga. Abo bali kusibwa. Eraba zade mba kubiriza. Obuta tekanga koba na pressure. Ere toli ingaba no. Ere chutoli ingaba no. Karikuni kwa maso mangana ya vuga. Gundi ya fumbirwa. Gundi ya kwela buati. Nenyenga basubwa. Eguru. Akolo obutu kilifu yona jori. Toli mulosi. Oruo musanvu. Bali no mukisa. Abechisa. Kubanga abo. Bali kwatiru echisa. Bali no mukisa. Abalina omutima omulongoofu. Kubanga abo. Bali laba Katonda. Bali no mukisa. Abatabaganya. Kubanga abo. Bali itibwa bana ba Katonda. Bali no mukisa abayigirizibwa. Bali no mukisa abayiganyizibwa rather. Bali no mukisa abayiganyizibwa olw'obutuukirivu. Kubanga abo. Obakaba kubo mguru yebu abwe. Mwe. Murino omukisa. Mwe murina omukisa. Bwe banaba fumanga. Bwe banaba iganyanga. Bwe banaba wairizanga. Bwe banaba wairanga. Bulichigambe chibi. Okubafuna nyanze. Musanyuke mujaguze. Kubanga empera ya mwenyingi muguru. Kubanga abo. Bwe batyo. Bwe bayiganya. Banabi. Abasoka mwe.
mwemuri mwenye gwansi naye omunyo begugwa mwensa balirunga mu munyo nabachi nabadengenda wali echande sewan kwe kuogera kulunyiriryo olwokusatu tebayina omukisa abavu moyo oteeka okubanga buli kintu kyonna tosetolinga busetolinzi oyina okusigala nga okyayaayaana. So mwebala abasiiba, mwebala abasaba, mwebala abeewaayo n'ogandi kantule mu budde bwe buti. So omukisa Katonda yaguteekateeka nga gwe abaana b'abantu. Nyina gwe nabadde njogera naye olunaku lwa jjo ne twogera ku evolution, ne twogera ku engeri science abantu gwe balirayingako gye yakategorayizingamu abantu. Navvoola Katonda n'agamba nti omuntu naye is another kind of a mammal. Era ne kikwata nammwe abali abasinga obungi nga mugamba ensolo esinga obubi mu nsi muno, ensolo esinga obukambwe mu nsi muno muntu. Mukwano kyenenye ne muno omugambe nti nakiyigira mu Bible study toddangamu okuyita omuntu ensolo kubanga Katonda yalaba ensolo ennene embogo enjovu na buli zolowoozaako endala n'atazeefaananya tagamba nti ziri mu kifaananyi kye. Omuntu muntu era yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Katonda gwe tukkiriza si nsolo. Njogera n'abalamuzi, njogera ne balooya, njogera n'abantu abayiva ab'engeri zimu ezitali zimu, njogera ne baprofesa mikwano gyange bangi batudizayiningira ebintu omuntu ne bamuteeka mu kategori y'ensolo. Ne ba designing obulimba nti tuzeemu evolution tuze tukyukakyuka kati ekibuzo nti ab'olwaleero bagenda kukyuka kufaanana ki. Era bani abalinayo omuntu mu kika kyabwe nga yaliko enkima, yaliko enkobe, yaliko ekizike byaliwo okuva dda ne Katonda n'akola omuntu. So toddangamu okukirowooza nako tinaye omuntu nsolo nzibu nnyo. Omuntu alimu kifaananyi kya Katonda oba mulokole oba simulokole yamutwana mu kifaananyi kye Mukama. Tetuli nsolo, tuli bantu. Oyinza okweyisanga ensolo ne tekikufuula sitiiru nsolo. Okitegedde Katonda yatwagala nnyo n'ayagala atununule era n'akituukiriza. Tugenze mu Yokaana 3:16. Yokaana 3:16. Eri wategeddeyo bulungi yaayaananga buli kaseera beera mwavu newankubadde nga baga nti oli mugagga naddala mu abaweereza, naddala mu abafumbo, naddala mu abakozi. Abaweereza omuntu aleme okujjanga okugamba nti gwe wakwatayo watuuka kyaggwa. Abafumbo baleme okujjanga okuga nti gwe omwami wo olinganga gwe waloga obulozi oba mukyalawo mwe mweyagala kyaggwa temuteekwa kubaako kye mwongerako. Abakozi b'emirimu omuntu aleme okujja okugamba nti gwe wamala, gwe wamala eri edduuka lyonna lyonna omutendana wayisa lugalo. Tetunnabaako na kye twakoze ng'eggwanga eddamba tukyayinayo abantu nga yazaalibwa kitaawe ne nnyina ng'asinga eggwanga lyaffe obugagga. Abantu nga tebali kumi, abantu nga tebali kikumi kyokka naye nga basinga Uganda obugagga abantu obuntu nga balina amawanga mwe bali. So ffenna tuzuukuke. Okitegedde kati nzizeyo mu Yokaana 3:16 kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati amakulu gaakyo nti okwagala kwe kwatuuka ekiseera ne kukwatikako n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka. Buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Bw'omukkiriza obuyinza gw'obuyina obumukkiriza oba obumugaana y'enjawulo eriwo. Eddiini
omuntu azibera mu abayakirizo bati yakiriza ogendo okuzibula boti obusonga baku introducing at wano wazalibwa twama nadano ku initiatinga oli wa dini bweti naye okukiriza Yesu si kintu cheba kwanjulira mu family ntu chegate mu bwegasi oteko okutegera ekise ekiri awo n'olyoko kiriza ole 17 kubanga Katonda tiyatuwa mwana we mu nsi okusalira ensi omusango naye ensero okukire kuye amukiriza tegumusinga atamukiriza gumazo okumusinga kubanga takiriza linya lya mwana eyazali bomu yeka owa Katonda guno gwe musango kubanga omusana guze mu nsi abantu ne baagala enzikiza okukira omusana kubanga ebikolwa byabwe byali bibi kubanga buli muntu yenna akole bitasana akyawa omusana sota jja eri omusana ebikolwa bye bireme okunenyezebwa naye akola amazima ajja eri omusana ebikolwa bye birabike nga byakolebwa mu Katonda n'olwekyawulira enjiri eno ekimu ky'osobola okupiikinga mu bwangu buli kintu ky'okola ng'olina okulinda wabeere w'akazikiza kikyamu era kikutwala mu geyena enyambala gy'oyagala oyambalemu oyingira ekibuga ekiro nga tosobola kujyambala mu misana n'oyingira kibuga ekutwala kuzikirira naye waliwo layini gy'owuliddeawo ekubiddwa abamukkiriza omusango tegugenda kubasinga lwero 18 amukkiriza tegumusinga lwero 18 amukkiriza tegumusinga atamukkiriza gumazo okumusinga kubanga takkiriza linya lya mwana wa Katonda kubanga takkiriza linya lya mwana eyazalibwa omu yekka owa Katonda kati abamukkiriza abakuumira mu kitabo ekyo eky'okukkiriza abatamukkiriza ne basigala eri mu bitabo by'okubanga baagaana okumukkiriza era wano bakozesa ekigambo amu so si abamu okitegedde njagala tukwate bulungi class eno amukkiriza that is an individual so okukkiriza tosobola kukukweka mu maama wo okukkiriza tosobola kukukweka mu taata wo okukkiriza tekwekweka mu mwami wo abaami abenyumiririzanga bamina abakyala abalokole okukkiriza tekwekweka mu mukyala wo kizibu nnyo Katonda okutwala recommendation y'omukyala nakkiriza nti omwami we naye ayingira eggulu kazita buli gyamukkiriza ogenda okusaba aneso tebagituninga tabanyaga bambi amukkiriza tegumusinga mu kika kyonna kyakabenje nnyo okubanga omu yekka yamukkiriza oyo yaba agenda mu ggulu omukulu w'ekika oba abazadde baba tebagenda genda amukkiriza n'olwekyo oba oli mu kitiibwa ki oba oli mu kitiibwa ki weetaaga okwesalirawo ng'omuntu ogame n'enzikiriza omwana wa Katonda eyazaalibwa omu yekka nga tazaaliddwa na lwa nsonga ndala yonna gano ge mazima agakaawa naye ng'ate bwe mumanya amazima gabafuula baddembe ate ne gabana okusikira obulamu butaggwaawo mu butuufu mu mazima ekigambo ekitali bulokozi ekigambo ekitali kulokoka ekigambo ekitali kulokokera mu ye
si kyabwa Katonda. Katonda si yachogera. Chigambo kya bantu. Mbagamba bulijjo era mbadiramu. Mukama nga mpadde omukka nga nkyali mulamu. Nja kubagambanga nti Katonda tayina bunafu bwonna era talifuna bunafu. Kyeyerabira era Katonda tasobya. Yali asobolera ddala okuwaayo omwana. Nayongerezangako ku bulokozi, nayongerako ekigambo ky'erinnya ly'eddiini yo. Wanji yali asobolera ddala ku kigambo ky'obulokozi, nayongerezaako erinnya ly'eddiini eddala eri limu. Naye yayogera bulokozi era ng'ensi eno agisuubirwa okuba ng'abagirimu balokoleddwa era nga nabo kye baatula nti balokole. Era ng'obulokole bwabwe bwe bunywera ne batambulira mu kigambo, bali abatannaba kulokolebwa bwe balabira ku bano bavaayo eri ne bajja ne beegatta eno, so si abali eno abamaze okulokolebwa okuddayo eri. Ewaffe Masaka bagamba nti mbulira gw'oyita naye nkubulire ggwe empisa zo. N'olwekyo Katonda bw'atugaana okudda eri, wabula tubabuulire ate tweyise bulungi abakitegeeza, kubanga bwe tudda eri tuba tugenda kweyisanga bo. Ate bwe babanga be bazze eno baba bagenda kulaba ekisa, beewuunye baalwawo batya nga bakyali eri. So si lutalo lwa ddiini y'ewammwe, lutalo lwo ng'omuntu, kubanga Bible egati amukkiriza si abamukkiriza, si eddiini emukkiriza, apana amukkiriza tegumusinga. Pawulo addamu n'akikkaatiriza mu Baruumi essuula 8. Romans is the next book to the book of Acts. Abaruumi essuula y'omunaana olunyiri olusookera ddala lugamba bwe luti, kale kaakano tebaliiko musango abali mu Kristo Yesu. Bwe tutuuka eno tuwera, naye ng'okujjo ojja wekka. Era ekintu teyo si kugamba nti obulira mu bangi, ekintu teyo kugamba nti ffenna bwe tukuŋŋaana nga tugenze tumukkiriza tetubaako musango. Naye Bayibuli eyo ey'Oluganda ogiraba ebulamu ekigambo, ate nga n'ekigambo ekibulamu kikulu nnyo. Kyena gamba nti kwata ebitabo byombi, eky'Oluzungu, eky'Oluzungu naddala King James Version, nakugambye kawo ne ganti gulayo ebitabo nga 10, gendako mu ttundiro ly'ebitabo ogule New King James Version, NKJV nga zirina mu biboksi byazo oguleyo nga 50, ogabeko ate oterekeko, kubanga nazo bagenda kuzoonoona essaawa yonna. Abalabe ba Kristo tebalina kye baagala kuleka, wabula ate tebajja kusobola kuyingira mu bwongo bwaffe. Kakati nkute ebitabo byombi nze, Romans chapter 8 verse 1, the NKJV version, it says, "There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit." I repeat, check your English version, check your Uganda version. I emphasize on buying any KJV. Romans 8 verse 1. "There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit." Kati ey'Oluganda oba ey'Olunyankole oba ey'Olusoga neyo gye baakasaba okulanga Omukama wa Tooro aweza emyaka 25 ku coronation, olunyiriri olwo abavunula nga bazza mu nnimi zaffe
basule ekitundu eky'omugaso ennyo. Jikebero jirabe. Abamu kyebankyayira abagwagwa ne bagenda nga basama nti nayo kya Bayibuli mbategeeza nti mutandise ofulumya ebicupuli. Tekimala okukkiriza Mukama waffe Yesu. Wanji. It is not enough to accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Except when you walk according to His will and accept the guidance of the Holy Spirit. Chomola benakuzino tuina abalokole banji. Nayenga numbers zebakoze zibulako character. Kati olunyiriri luno bw'oba omanyi okuwandiika obulungi wandiika ojjuzeewo ey'oluzungu eggwayo ng'egamba bw'eti who do not walk according to the flesh but according to the spirit. Abatatambula okusinziira ku mubiri oba abatatambula okwesigama ku mubiri wabula okusinziira ku mwoyo. Ako kubujuzawo tugambe nga bwe rugamba nti kale kaakano tebaliiko musango abali mu Kristo Yesu abatatambula okusinziira ku mubiri gwabwe oba okusinziira ku byetaago by'omubiri wabula abalungamizibwa omwoyo. Funa engeri gy'ofrasinga mu statement eyo ojjuza olunyiriri lwa Romans 8 1. Newa omutawaana, newa challenge okusoma Bible ova gyetandikira paka gyekoma. Nenda ba Bible zonna ze bagenda bafulumya. Newa obudde okuzisoma. Nezule nyiriri nyingi nnyo ze bajjemu. Nezule nyiriri nyingi nnyo ze batoddeko. Kati buno butemo bwennyini. Omuntu akugamba nti kale kakano tebaliko musanga bali mu Kristo Yesu. Kati gwe bw'oyingira mu Yesu ng'ogamba kyawedde. Wanji. Chawede ngenda muguru nakiriza Yesu okubera omulokozi w'obulamu bwange era bugingo yeyanja tuziza oba omubuliza omulala yenna tekimala. Bible egambye mu Romans chapter 8 verse 1 there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Teruko mawo lweyongera yonga lugamba who do not walk according to the flesh. Olubereberye misango jaffe jyonna tujijja mu kutambulira mu mubiri. Tujijja mu kutambula nga twesigamye omubiri. Abantu abakuba obutayimbwa mubiri gwe guba tumasimu oyo. Abantu abenzi omubiri gwe guba tumasimu oyo. Abafere omubiri gwe guba tumasimu oyo. Era tuwali muntu abba kintu. Oba akikola nga akikoze na mikono mitufu naba nga agenda kwambaza mwoyo. Engoye ze tugula mibiri gye giba gyagala okunyuma. Emmotoka ze tugula mibiri gye giba gyagala okuvuga. Omwoyo tiyetaaga ntambulayo. Ennyumba ennungi ennene ze tuzimba, ettaka lye tufuna, ebintu byonna ebisibo omubiri gwe guba gubyagala. Finally osobola okubanga obifuna lwa bubi. Stampeding olinya kubalala bonna obasaanyawo bonna ofune ebyomubiri era bakutendereze naawe olowooze nti oli bulungi naye ng'ogenda kufa ofiirwa omwoyo gwo. N'olwekyo bw'olokoka akatundu kano bano abagenda batuvuunulira Bayibuli abafulumya bu Bayibuli bonna obwakafuluma bagenderera bugenderezi. Omulabe wa Kristo amanyi bulungi Kristo kyasobola okukola kyava atoolatoolanga ku bigambo bya Kristo alekewo ebitaakole kabi era ebinaayamba okuba nti afuna bangi baagenda nabo mu geyeena. Kati bw'otatambulanga omwoyo bw'alagira n'otambulanga omubiri gwo bwe gukutuma ogenda kuddamu okola ebibi byebimu so ng'ate wadde walokoka. Yeebazibwa omwoyo omutukuvu olwa Bible study ya leero. N'olwekyo makinga nnyo olunyiri luno. Romans chapter 8 verse 1. There is a mistake, there is an error, there is something very terrible
okubanga they are giving you an underdose of the interpretation. King James Version e chari reliable kubanga ye first edition okuva mu Hebrew Aramaic. Eyo mu 1016 nenga project ya tani kanga 1015 gwako. So tujitwale nga chikuru. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. That is true. But you must complete the verse. Who do not walk according to the flesh, but according to the spirit. Eranja kuongera yono urunyiriri yao. Orwe kumine bili. Wanowe nyini muromanizi. Rugamba beruti. Kare no abo Ruganda. Tuline banja. Omubiri sigwe gutubanja. Okugoberera ngo omubiri. Kubanga. Bwe muna agoberera ngo omubiri. Mugenda kufa. Kubanga bwe muna agoberera ngo omubiri. Mugenda kufa. Naye bwe muna afisa ng'ebikolwa eby'omubiri. Muli babadamu. Ure kumenenya. Kubanga bonna. Abakulemberwa omwoyo gwa Katonda. Abo be baana ba Katonda. Okay. Tusome ku yoruzu 12:14. Eyesigale ko ku screen eyoluganda. Romans chapter 8 verse 12-14. Therefore brethren, we are debtors not to the flesh to live according to the flesh. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Norecho wandika ku lunyiriri olusookera ddala ojjuzeewo tebaliko musango aba bali mu Kristo Yesu, ojjuzeeko nti abatatambula ng'okwegomba kw'omubiri naye ng'okulungamizibwa okw'omwoyo. Juza we chigambo nga chitegeza chimuchuka. Nga chitegeza. Nti, who do not walk according to the flesh, but according to the spirit. Katibobori na yaru zungu, bunobu so-called new, manyanga good news, NIV bichi. Nga tebi jude, ebyo byotota wana kujuza. Ofuna na yorugande ebyo kujuza mu bitono. Na yebobori na yaru zungu nga mfu, ngobirabi eno gandhi. Nebu jingo na inomu lamua. Eyo yoji umuze wali namba. Ogendo gule NKJV. Mbatege ezamu dobozi erio mulembe guno. Nti singaba ntubana gana maso no gana okulira bye ngamba. Akabenje kajja kuba kamanyi nnyo. Kubanga buli ayina ekitundu kya map. Map yayo wekoma wakoma. Wanji. Buli ayina ekitundu kya map. Map yayo wekoma wakoma. Kale kanchiteke jemuna chitegeri ya mangu wabamu. Buri ya ine chitundu cha dozi. Dozi yoyo weko mawagendo ukweyo ngeri ukuruwara. Buri ya ine chitundu cha dozi. Eyo dozi weko ma. Oburuwa datebu genda kubabu binyo. Bumangomu soto wa mkube kone inga tibaguse. So weta agoru nyiriri wa Bible ingaru jude. O chitegede. So tufude walinga tugamba nti buvunanyizibwa abo Yokana 3:16 okutuuka 18 buvunanyizibwa abo okuba nti omukkiriza si buvunanyizibwa bwa mukulembeze wanzikiriza yo ole 18 luga nti amukkiriza kubanga abamu mutya bakabona abamu munyina family nga zizalibwamu bakabona
abalala bakabona mikwano jo tebava ku mikore waka mugenda wala oli deep chiri kyabayita strong osobola okubanga gonyiri gwe kabona nzikirizange eri abali ku njiri eno ngoli mukulembeze mu dini ye wamwe naye dini yayo gwe nange tukiriziganya nti Katonda tiyawubwa yandi badde ajatula n'agamba nti ayagadde ensi n'okweyo n'awayo omwana abantu bonna bayingire mu dini eyo omwana ngaze kwendo osinga dini omwana ngaze kwendo osinga kigambe ekyo kyateekebwawo abantu nti abantu bonna abamukkiriza bafuuke ekyo n'olwekyo buli sekinomu kuffe yeekolera ebyekisa do yourself a mercy and save your soul by surrendering it in the hands of the Savior. Weekolera ebyekisa kyoba tosooka kulowoozaako kati bw'oba oli mukulu wa ddiini abalala ab'oku ntikko mu nsi y'egindi oba abaawa banaayogera batya b'obadde obeereza nabo ononnyonnyola otya tewaliwo muntu gwe tulina kunnyonnyola ku bigambo ebikwatagana n'omwoyo gwaffe era nga bw'oba ng'oggibwamu omukka ogw'obulamu tewaliwo bantu b'oyita munnyonnyolegane bukya buki nga baga nti abadde omukulu w'enzikiriza yafudde bukya buki nga baga nti abadde musuubuzi omututumufu yafudde bukya buki nga bagamba nti abadde avuganya mu byobufuzi yafudde bukya buki nga baga nti abadde nanyiri bizimbe bingi yafudde n'olwekyo obulamu bwo gwe buteeke mu mikono gy'omulokozi Bayibuli yetugambye wali mu kitabo kya Romans 8:14 nti abalungamizi b'omwoyo be baana ba Katonda Katonda atufuulira ddala baana Yokana 1:12 tuddako obuzima bega wano ku Yokana Yokana 1:12 naye bonna abamusembeza lumakinge naye bonna abamusembeza yabawa akagamba ako yabawa ketaga kama akinga gwali mu njiri eno okubugazi bwayo obuliruddawa Katonda tatunda Katonda agaba Katonda tatunda Katonda agaba obuli mulokole batuli mulokole kyonna kye weetaaga mu maaso ga Katonda oyina kukkiriza bukkiriza n'akikuwa buwi naye bonna abamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye naye bonna abamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye musumba watugambye tusomesa kulinnya nga liri mu kitabo ky'obulamu gye tulaga tetusobola kutandikira kulinnya mu kitabo nga tetunnaba kutambula lugendo bw'omala okumukkiriza n'omusembeza first of all emisango gyonna nga gigenze tebaliiko musango wabula ate y'ensi esomesa era n'amadiini gasomesa nti ebikola byo byonna ogenda genda nabyo nange size kuwakanya ekyo naye bw'obanga wakyuka ebikolwa ebibi bikusonyibwa okyali wano bw'oba wakyuka ebikolwa ebibi bikusonyibwa okyali wano ebikolwa by'ogenda ogenda nabyo gwakyuse bye birungi ebikutwala okwambala engule bye birungi okitegedde n'olwekyo singa baali babitulekedde tugende nabyo ekibi kimu kimala okwonoona ebikolwa ebirungi ebirala by'oba olina
tobera ngawo newe yibala no ganti okoze birungi bingi ekibi kimu no chigi no walinga nono wazanti ebibinga babiri kimu chokka ebirungi ngabiri chenda mu mwenda ono webo omukiso okusikira obulamu obutagwawo fubanga ngabwo osobola okukola obulungi nokufubako ekinakuwa amaanyi yoli balumi munana kumi na nya okulungamizibwa omwoyo kubanga bw'omala okusembeza Yesu ofuuka mwana wa Katonda n'otambulira ku maanyi agatambuza famire ge maanyi ag'omwoyo omutukuvu naye nga ekyokuba nti okoze ebirungi bingi tekikutwala mu ggulu ng'olina ekibi ky'olemeddeko eitha mu bugenderevu obanga oba tolinga nakyo naye ng'ogamba naye abayigirizwa batugamba nti aliteeka ku mizaani ekibi kimu kizitowa okusinga ebirungi kyenda mwenda kankuweyo olunyiriri Ezekeri 18 Ezekeri 18 ebibi byonna bye wakakola muganda wange mwanyi nazali mu njiri eno okiriza bukiriza nebigwawo naye ekyakabenje nti nakoze ebirungi all along akoze ebirungi yetaaga kukola kibi kimu kyokka ebirungi byene byononeka ekintu teyokulaga nti ekibi ku minzaani kizitowa nnyo okusinga ebirungi kyenda mwenda kangende ku pointi neme kusomesa Ezekeri yenna bwemba ndi wagenda ku pointi kantandike n'olunyiriri olwabiri mu olumu ntandise n'olunyiriri wabiri mu olumu naye kantandike n'olwekumi n'omunaana nsobole okutaasa abaana abaana bangi balowooza oba ensi ebalowoozesa nti kubanga nnyoko ayina amanyanga ge yakola oba kitaawo mbu naawe ogenda kubalirwa ebyo abalala balowooza nti kubanga kitaawo ayagala nnyo mukama maama we ayagala nnyo mukama naawe ogenda kubalirwa eyo bw'omala okufuuka omuntu omukulu ebibi by'omubi bimubeerako n'obutuukirivu omutuukirivu bumubeerako kantandikire kula 18 Ezekeri 18:18 ngenda genda paka ku 25 Bayibuli egambye bw'eti kitaawe kubanga yajoga n'obukambwe n'anyaga muganda we olw'amaanyi n'akola ebyo ebitali birungi mu bantu be laba alifiira mu butali butuukirivu bwe era naye mwogera nti omwana kiki ekiri mulobera okubaako obutali butuukirivu bwa kitaawe kati Katonda n'agamba bw'ati omwana bw'abanga akoze ebyalagirwa eby'ensonga wanji omwana bw'abanga akoze ebyalagirwa eby'ensonga era ng'akutta amateeka gange gonna era ng'agakoze talirema kuba mulamu olw'20 ne lumala eggobe mu kibya n'agamba bw'ati emmeeme eyonoona yerifa omwana talibaako obutali butuukirivu bwa kitaawe so n'ekitaawe talibaako obutali butuukirivu bwa mwana we obutuukirivu obw'omutuukirivu buli bakuye n'obubi obw'omubi buli bakuye ekyo mpulirira ng'ekiri self explanatory n'olwekyo ogwo omuzadde akutta omutima kubanga omwana wayonoona nnyo asse n'abantu ateegane mu makubo highway robber gwekola obutuukirivu musabire Katonda tagenda kutwala muzadde mugeyeena lwa mwana mugwagwa Katonda tagenda kutwala mwana mugeyeena lwa muzadde mulogo oba mwenzi oba mubbi oba malaaya self explanatory olw'20 kenduddemu
kubanga abamu oli eno wera likiride abalala muba baba sabise sale nzibu buli kaseera nobera mu kwenenya ebyabajjajjabe ebyabaani ebyabaani tewenenyanga bibi bitali bibyo wenenyenge bibi ibyo wanga y'obulamu bweri Katonda kola ebyalagirwa ebyensonga atobiremereko obere mulamu ememe yonona yerifa omwana tali bakobu tali butukirivu bwa kitawe sone kitawe tali bakobu tali butukirivu bwa mwana we obutukirivu bwa mutukirivu uli bakuye nobubi bwa omubi buli bakuye chena gamet we rwane konga gwe mucha dukira mustade ya feno Yokana 3:18 amukiriza so saba mukiriza mukirize nga gwe era bobanga ogenda kukiriza obulokozi toddawo okulowooza nnyo ku byabazadde bo banalowooza batya banakola batya omukyala tolowooza ku mwami wo mwami wo taina guru aina lavu taina guru omukozi tolowooza ku bya mukama wo mukama wa ina musala taina guru lokoka kicho kirabo kyo osoba nila dela okubanga nyoko bachitawo kiyali mulogo yali na kyanonya nenga gwate olina musumba mulamba ebibi kanchi fundikire bwenti echo birondola atabivuddeko era bobo ogena mugeyena nebo banga tolokose togenda lwa bibi bya kitawo ogenda lwa kubabwe bawereza omulokozi wagano kumukiriza amukiriza tegumusinga atamukiriza gumazo okumusinga yenjawulo togenda mugenda lwa bibi byabantu ba mu nyumba yewamwe ogenda lwa kugana kukiriza mulokozi atenga wali echandu teto natero kitukako aha urwabiri ndumaze ngenze kulabiri mu rumu nayo omubi bwachuka ngokuleke bibi bibye byonna bya yakola nakwata mateeka ngange gonna nakola ebyalagirwa ebyensonga talirema kuba mulamu talifa amakuru gacho nto okufa kuno kwa mirundi ebiri wanji okufa kwa mirundi eji ebiri waliwo okufa ngo kwa mikwano gya febo nabafudde ne wabawo n'okufa omwoyo gwo ne gugenda mu geyena kubanga wagana okukkiriza obulokozi obw'obwerere ekyo nakyo tugenda kitegeera olwaleero ekyokufa okw'emirundi ebiri olwabiri mu ebiri tewali ba ku byonoono bye bye yayonoona ebirijjukirwa ku ye alibeera mulamu mu butuukirivu bwe bwe yakola ya chovola batwe uunye omuntu bwava mbuloko zina dema bega kubanga ne wankubadde nga omuntu yali akugula nga wetunda ne wankubadde oyo gwe mwagendanga naye okumenya amayumba g'abantu ne wankubadde gwe mwakolanga naye ekibiika kibenga kifaananagana kitya gwe bw'obanga olokose oli gw'amanyi mulala gw'amanyi mulala waliwo omwana yansanyuse mabega kaawo nali ndaba ku social media ye yali omu ku balezibiani abaamaanyi atenga muyivu n'alekayo n'obutuuze bwe baamu we Canada yakomawo mu Uganda mwali mabega kaawo waliwo abali b'ebisiyagadde bamunoonya ne bamuwandiikiranga beefudde abaagalayo okwoka information n'abaddamu bw'ati ku social media abaamulaba mwamulaba n'abagamba abaali bamunoonya nti yenyini yababikira n'abagandi gwe munoonya yafa yafa mu mwaka gwa 2017 ennaku z'omwezi bweziti era n'aziikibwa ku olwo onji yafa kakati ono aliwo mulala tamanyi bya bisiyaga tabiryangako era tabiriimu talina magezi gabiwaako talina kyabyogerako when you accept salvation you die on sin
when you take Christ to be your redeemer, to be your savior, he saves your soul. He rescues you from death. Akuwanya mukufa. Nobere nongori mubula mubulala. Nyeze uru akubanga atugambi. Ntitewali bakubiona ono bia bilijukiru wakuyi. Gwo yitakonga ya kugulako. Oligwa ya gula ya fa actually. Singa kubade kumu watayito. Semandu. Gwo yari yebaka kwa ya fa da. Ezekiel 18 abiri mubiri tewali bakubyono no bye byeno nebirijukirwa kuye aliba ulira alibera mulamu alibera omulamu mu butukirivu bwe yakola olwabiri mwesatu agamant ni nesanyu lyensanyu kiro okufa ku omubi bwayogera mukama katonda naye sagala bwagazi akomewo mukubolie abero mulamu na yomu tukirivu actually chechantu teyonti teba kulima nganti katona liteka kumizani oruna kuruwa dirobu tukirivu wono obudibaga ngowede Ezekiel 18 abiri munya na yomu tukirivu wanje na yomu tukirivu chovola bomu tukirivu edini zikola bumi oku baso mesanti mufu omutukirivu abera mulamu atambula omutukirivu asubula omutukirivu obole kabalansi wo akugandi koma wo omutukirivu abala byenga sente za tax agenze nazo adayo nazibawa omutukirivu bweba muwe mali ngeyita mwedazini ajizayo omutukirivu balabe simu yonge gude akuyita najikuwa obutukirivu si kirabo kyabafu obutukirivu kirabo kyabalamu righteousness ewebwa balamu obutukirivu babu wa mulamu era gwe tulagabe tuva wano gwe tulagabe tumara kusoma wano nayo omutukirivu bwachuka ngo kuleka obutukirivu bwe nakora ebitali bya butukirivu nakora ngemizizo jona bwe giri omuntu omubi jakora aliba mulamu question mark katonda abuza naye natuwa answer nagamba tewaliba kubikorwa bye byobutukirivu bye yakola ebiri jukirwa ne muchono noche chayo nonye ne muchibiche chakoze mwebyo mwalifira nurecho fayo nyo kumaliriza jono malirizamu hiriyo abantu kati abagamba nti tebandi ogedwako bakola omulimo gwa amanyi nyo mu njiri baleta bangi mu bwakabaka bayatuza bangi okulokoka era nga gani musumba guni yaita mikono jange musumba guni yaita mikono jange musumba guni yaita mikono jange webale okukola emirimu naye kati gwoli ruddawa kubanga je wabajjanga nga balokoka wabajjanga mu ddiini kati atoli n'endagaano ne interreligious council era kati tosobola kubaako ne kwabo b'otuula nabo gw'ogamba okulokoka kubanga waddayo emabega so mu bulamu tukola emirimu emibi ne tukyuka ne tukola emirimu emirungi egyalagirwa katonda n'asiimuula emibi mu bulamu tukola emirimu emirungi egyegombesa era egyalagirwa katonda tukyuka ne tuleka emirimu emirungi ne tukola emirimu emibi nga tulowooza nti obulungi bwe twakola bunaatweyimirira ne tumaliriza nga tuzikiridde. Don't take righteousness for granted. Saints, allow me to call you saints. Saints, stay steadfast on your righteousness. Nywezo obutuukirivu bwo. E
eri ne bora banga balya ne bora banga bakola batya towekirira nya tochuka chuka kubanga Bible yetugame nte tuli ko musango nga tuli mu Kristo Yesu na yene yongereza ako nti nga twekuma ne tutatambula ngo omubiri bwe gwagala wabulanga tulunga mizibu omwoyo ekiziza abantu embega simu oyo ekiziza abantu embega mubiri bada banga baliba mbale ebitamvuwe bya manyi bada banga president abayita buli kasera na gandu wachisigena mwabo president bayita buli kasera ne waloko kanga eimu yoya kubera nga masoga president obwa waloko kanga oyagala kubera masoga katondo omulamu si chibi president baba kuyise nga kuyitide mu kategori yo chifuka chibi ngori no kukwala shortcut ekigambo kyensigidde. Thank you Holy Spirit. Mukatonda tetukola shortcut okutuuka gye tulaga. Continue doing what you are doing so that what you are doing it will introduce you to where you want to go. Yongera okukola kyoteeko okukola okutuuka nga ekyo kyoteeko okukola kikwanjudde ne mube ebitiibwa b'oyinza okubanga oyagala. Nolwekyo abatukuvu abatuukirivu abawulira enjiri eno ekinsanyusiza nti bw'obanga oli mu sitade eno nga toyinayo naawe kabutuukirivu ke weemanyiiko naaka it is a flip of a second okuwaayo obutali butuukirivu bwo n'oweebwa obutuukirivu naawe aganti naye mbadde nviira ddala mu butuukirivu bwange okyuka. Our God is a God of a second chance. Musumba obutuukirivu mbufuna ntya nga ndi wano. Fe batugamba ewaffe eyo mu ddiini nti omuntu amala okufa nga b'ekika bawandiikireyo ku kitebe nga n'ekitebe kitula nga kikebera mu mirimu gy'omugenzi okumala ebbanga kanso ng'eryoke eyisa ng'erangirira nti gundi alangiriddwa mu lubu lw'abatuukirivu oyo gwe balangiridde si be ba Katonda. Omutuukirivu ensi emujulira neguru limujulira era omanya bumanya nti nyina obutali butuukirivu gw'obyegoberako gw'obyekolerako tewali abigobako mulala ng'okyali mulamu oterezanga olugendo lwo ng'okyali mulamu nvumirira ne sekuvumirira ekigambo kino ekigenda maaso buli kaseera ku social media mu kamwa kabona ne baganti gundi afudde mangunyo ne mutandika okuwandiika may he so rest in eternal peace may he so rest in eternal peace omwoyo gwe mukama agutebenkeze mirembe omwoyo gwo gwe weera yongo okyali mulamu bwe gukulema okuwaayo service ne baba nagikolera mu bbanga nga bagituuziza ku kizungirizi tebalina kye bagenda kukyusa naye nga amatuugo gakyawulira tereza obulamu osobola okuwebwa obutuukirivu tugenze mu Romans chapter 10 Abaruumi ebigambo by'enjogera nsomesa ng'omwoyo bwannuŋŋamya era tuwali muntu yenna asalirwa musango omufu oba omulamu naye ebiwulire gwe weesalirewo omanye ne woogwa Baruumi essula y'ekkumi okuva ku lunyiriri olw'omwenda okutuuka ku lunyiriri olw'ekkumi Bible yegambye bweti kubanga bwoya tulanga Yesu ye mukama n'akamwako bazze yera kugwe nze Yesu gwenja tulanti ye mukama n'akamwakange gwe yinzo obutakuyamba ne yegwe bw'omwa tula n'akamwako wanji kubanga bwoya tula kubanga boyatula Yesu nga ye mukama n'akamwako Romans 10 verse 9 to 10 nokiriza mu mutima gwo nti Katonda yamuzuukiza mu bafu olirokoka ya ekyo kye kikukola kikuteekateeka okulokoka okulokoka tokufubutukira oteeka okusooka okumanya
ebi kwata kumulokozi omulokozi yati bolwe bibibi yafe katona namu zuki za mbafu chobotani kukutambula anga chokiriza kuanga banja batachikiriza abo Luganda banja bagamba simu ana wakatonda batandikira kuwa kanyeri kukuzali bako kwenye nebaga simu ana wakatonda nebatu uka kufa nebaga tati wanga abamu nebaga matafanga katigwe obero linye dalari ya amanyi nyo okumatu langa ye mukama Romans 10:9 kumanga boyatula Yesu nga ye mukama na akamwako nokiriza mu mutima gwo nti katone ya muzuki za mbafu olilo okoka you have a big promise of getting saved awo mutima gwo ne guyayana nikati ndilo okoka di nchikola antia ebyo osobola okubikiriza nengo chari nebibi ebyo osobola okubikiriza nengo chari mononi salvation is a process eraba njabali mu service eno ngagama oyo musajja baba yogera sivao ate munange katonda akolera nange raye sala yange katonda akukolere ate sisabanga ninga kusenda senda nze manyinto okukola kwa katonda okusinzira kubyawandikibwa kubaletera okukiriza kamba yigirize wana wanagame njja kukola nga bible study buli muntu aberenga ategera bulungi kati njagala otegererwa akyatali mulokola afuna ekyamagero Yokane sura nya onyiru wa makumi anamu nana. John chapter 4. Tuzeyo mu Yokana. Tuasumi Yokane sura 3. Jetuwa tegedenti omoyo mtu kufana tuzayo. Yokana nya anamu nana. Yokana nya anamu nana. John chapter 4. Verse 48. Egamba bweti. Awo Yesu so si bujingo awo Yesu namugamba nti bwe muta aliraba obubonero n'ebyamagero temulikiriza nakatono wanji awo Yesu namugamba nti bwe muta aliraba obubonero n'ebyamagero temulikiriza nakatono era awo yakorera we kyamagero omukungu yalina omwana wenga mulwadde kufa kwenyini yagera okutuuka yo ng'omwana awonye Yesu yatuma ekigambo awo Yesu namugamba nti bwe muta aliraba obubonero n'ebyamagero temulikiriza nakatono era nze Yesu mugamba nti onsindise bw'obanga tokyakola bubonero na byamagero ng'abasiraamu tebalabe bubonero na byamagero ng'abakatoliki tebalabe bubonero na byamagero ng'abangirikani tebalabe bubonero na byamagero ngaba 7 sideti balabe bono na byamagero ngaba 7 zeti balabe bono na byamagero injili tujireke that is why you can all receive miracles but receiving miracles and inheriting for eternal life they are two different things Tuwaberanga nevi ya magere motoka ya cha magero, poloti wafuna ya cha magero, enyuma ya cha magero, oinamu omana mnyuma guba ita cha magero, mogenzo wafuna binji bujinga, sabira balokole, nabateri balokole, noloza ntine muguru ogenda, okugenda muguru decision, kusala wu. Chiba chaka benge nyoku mango suidwe guru, nga mukama kwe anju lide mububonero, nevi ya magero. Tuzeyo mbarumi kumi. Tule soru nyilolo mwena rutu gamba. Ntibu wamano kukiriza. Nga Yesu ye mukama. Eranga mukama ya muzuki za mbafu. Olilo ukoka. Olu nyiliberu uko mao. Otambula musimu nongo ineki dini che wesri yeko. Nga tori mulokole. Ngo gama nao gena mugruka sato wakanya Yesu. Ochitwala kurefe dako. Olu nyilole kumi. Orunyiriri ole kumi. Bible yegamba bweti. Kubanga omuntu akiriza na mutima
waliwe chobu gaga chori na mkwano guangalieyo. Aya ya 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 ya. Nabade manyinti Bible study neneke nda katono. Na yomu timaguo. Buriche gukirizo genda chibera. Omuntu akiriza na mutima. Bukiriza na omutima nti oja kubotola. Obotola nebo batu wasoma. Bukiriza na omutima nti oja kuzara. Ozara nebo batu wasoma. Bukiriza na omutima nti oja kuzimba. Ekitundu choya gara. Poloti ya cheso kera mutima. Wanji. Chitundu choya gala poloti ya cheso kera mutima. Actually. Endwa denga tena wa kusonjo la bantu baja musimu. Baso kakukiriza na mutima guwa wendi. Bawe de. Ya. O mutima chabu gaga nyo. Gukweze senga na magezi. Buri akiriza ni sirimu ya jirira ye. Tari wona nebwa baba wakulimba lifa sirimu. Wachiri afuna akabenji. Omusaine gwe tabula. Nga wewa yoku wabo ngu omutima goku gantolifa sirimu. Teweta aga kuenda. Sirimu aja kujamu geni onaja jamu. Kubango omutima goku wachikiriza. Uchitege di. Omutima goku. Gusara wachi nene. Era noru gendo oru obu na mubu taguawo. Oru manyi mumutima guo. Na gambia saze kusara musango. Nze ni mubulizu wa anjiri. Ndi musomesa wa Bible. Ndi musumba. Omuntu agenda muguru. Teyeta agagena musto wa kebe na bitabo. Achimanyi mumutima. Ebibibia waka koro mami wabi kuri mumutima. Ebibibia waka kola mchala obi kuri kumutima. Ebiro wazo vyo ina kukampu ni moko labi kuri kumutima. Choro waza ku government ene riwo chikuri kumutima. Oba ogena muguru, oba togena muguru. Teweta agamaleka wabi wawati lukuja kunangina tiri nyaru tiririyo. Ochimanyi kumutima guo. Nebu duwa uliranga anga waliwe chibulamu. Kubigambe kwa atakana no gena muguru. Chitereze. We don't know the time. All the day. Wanji. Tetumanyi chisera. Ne wankuwa de urunaku. Ebi gambo vino vio ogerwa. Ngaruwa bali murumbe. Ebi gambo vino vio ogerwa. Ngaruwa batu dobu tuzi baulida anjiri. Ebi gambo vino vio ogerwa. Ngaruwa bali kumirimu. Ebi gambo vino vio ogerwa. Nga business as usual. But. To all of us. No one knows the time. No one knows the day. That's why you have to prepare yourself. Oyezo ganti guni mukade nyo, kadinari mukade nyo, oba guni mukade, wete gekebibyo, aba vubu kaba anja, aba fudenga, aba kade webali. Teka teka, obutuki rivusibu wa goba kona mpapula, babu teke mune sena, uli nandibabu kule application, nwa mituwa lukumi ya jadola, bali oke, okay. Abakulu batu ule bagene tumulangiri, guno maka tuwalangiri, tuwalangiri bani, kadino tulangiri, neda mkwano, obutuki rivubukuli yao mutima. Bobo wa galobu tora. Romans 10:10. Abarumi 10:10. Kubango omuntu akiriza na mutima. Muganda wange aine bintu. Ndio wakiriza na mutima tola bango birina. Njogera na baina zake di. Njogera na bazimbi amalwaliro. Muyambi abantu no. Emirimo mingi ajiri mu community nga mwe mujitaddewo. Ngabo wakiriza no mutima no gama nja kuzimba dwaliro, nja kuzimba akedi, nja kuzimba supermarket, nja kubera ne bizimbe bwe biti mu kibuga. Era no bango bilina. Kiriza no mutima gwo. Owe bwo butukirivu. Chena gami nti akagamba akafuga mbaka baka baka tonda. Baka yita kuwa sosi kugula. Chavaga nti asaba wewa. Katu obutukirivu. No kubanti bova munsi. Omoyo gwo gugenda kumu na mirembe. Gwo chikwalako. Kubango omuntu.
Ouri denja ulo ya fe. Chena ba denko la intellectual argument ne lane di person somewhere. Ne mugama mukuru. Nze science. Na musoma. Nenzi jamwe binyambe bita nyamba kasasura ni mubasulida. Nze sigwa mu category ya mammals. Siri nsoro. Ndi mchifana nyicha katonda. Katonda obuloko ziti ya buletera bintu bilala. Bantu. Chavudagan kubanga omuntu. Sosi kubanga shark. Sosi kubanga elephant. Sosi kubanga lion. Sosi kubanga anything else. Kubanga omuntu. Akiriza na mutima okuwebwa obutuukirivu. Era yatula na kamwa byonna ebikolo birina. Yesu nga lachi chokiriza mutima gwo. Ochogera na kamwa ako. Ebanga dene nga nzikiriza okola radios zaakolebwa. Ebanga dene nga nzikiriza okola TV nekolebwa. Nyina abantu bangi abanjulira nti nabagamba kachibechi kachibechi gwe nakiriza mwesigwa. Solo TV ajja kubera ku DSTV ngabagambe yogera Luganda gwobulira mu Luganda ngabaina ebyekwaso bingi ebyekwaso byabalala eri omuntu akkiriza n'omutima tebikola. Write that one. Other people's actions do not work to a person who has believed with his heart. Quote me please. Other people's excuses do not work to a person who has believed with his heart. Yeah. You know there is a difference between excuses and opinions. An opinion is an opinion, an excuse is an excuse. So byonna byonna byebogeranga bekwasa. Eri omusajja oba omukazi omumalirivu. Tebikola. Omutima gwa kye gugamba kyekyo. Bwe kiba kibi, woowe ensefudde. Kooti eyetula mu mutima kyesalawo tekirema. Omuntu agenda osalawo nti ateegwa omulala amutemetemenga mutima. Omuntu agenda osalawo nti ekyo nkyesonyiye mutima. Nolwekyo, obwavu n'obugagga era mutima. Chovala babu obotu langabagamba inalo. Oyo chari. Hainalo. Ochitegede. Bera nelo mfubuka gwe. Eya success. Bera nelo mfubuka gwe. Eyo kwe yongera yongera. Bera nelo nti awoja kuvawo genda wadako peace ble. Omuntu akiriza na mutima okola ki okuwebwa obutuukirivu nakola ki nayatula n'akamwa ke Romans 10:10 kubanga omuntu akiriza na mutima obutuukirivu abooluganda si muntu ya bugaba tewaliyo komiti egaba butuukirivu ebirabo bya Katonda tebigabibwa akakiiko ka kunsi. Kyova laba nalinda bya balina obwongo obunafu nga batuuziza meeting to denounce me nti I am not a pastor according to them. But they had never announced me even before. You can imagine exposing your foolishness to the public. Chinyuma nnyo n'obeera musiru n'osirika. Nebo otuza press conference kubusiruo. Chiba chibi nyo. Kumanga naba tuona wadeba kusamu ya chitibwa. Bachi kujako. Katezo conference ze matuza to denounce me. Ntisiri pastor. Zamwe. Chirabo cha Katonda. Tachigabira muruchiko lwa abantu. Wanobandi badeba gandi kubanga omuntu akiriza na mutima gwe naita nyina naita chitawe naita bawa naita baganda be naita bishop naita kardinali naita mufti naita sheka naita ne president ya inama teka manjera directives nyingi za atu wade taina bwangana kulokoka nange sina bwe mugana kulokoka
era tewe kwasanga nti gundi yeyi sabubi nandirokose nema nebo ndabe mpisa za pastor gundi bodabe mpisa za bishop gundi bodabe mpisa za gundi tosikirizi bakulokoka okulokoka kuko no mulokozi ye Yesu bodabe mpisa za Yesu osikirizi bakulokoka bwotungira sadaka je yawayo na kubwe migo ne bamwambule ngoye ne bamukomerera ngali mwerere va kukana akagoye kedini kezisi bako abantu badire misala bale bateka ko kadole ne bakasiba ka kantu kubwerere bwako Yesu si bwato bayakomererwa yafali bwerere fetwa mbale things concerning your life, things concerning your success, things concerning your destiny are personal. You can write things concerning your life, life here and eternal life. Things concerning your destiny, your future. You are the only person that is concerned. Tewali mulala tebakulimbanga. Habana banji. Abatabadde concerned ku future yabwe. Ngabazadde bebali concerned. Tata ngafirawo mama ngafirawo. Nebakuwerera nga beyama n'okweyama. Nti nebo aba wakusomeseza ku mwezi bwaba yesomero. Bajja kutuusaayo. Ngabalooza nti bakuwa future nenga gwe toyagala. Ebikukwatako. Gwegwe bikwatako. Tebina mwana gwe bikwatako. Abana nabo nabajja kujja. Kubanga okwatibwako bayambe ku kukwatibwako oku. Abana banja abafunye emikisa ne bagifiirwa. Abazadde nga basobola bakolera buli kimu. Abana ne bibera bimonde ne bibera munsi muno. Ne wabaye abana nga amanyi nti bikwatako ye. Tata nafa, mama nafa. Omwana n'atandika okusomba nga amazzi mu kitundu. Nakolanga emirimu okusomero. Nakolanga byonna ebisoboka paka nga diguli agiwanuddeyo. Nga mulekwa toto mulekwa. Nga n'ekikawo ekiri. Nga ekika kyakola gwa kulwanira biri ebintu abakadde bye baleka. Omwana n'abeesonyiwa n'agenda n'agoba destiny ye. Things that concerning your future are up to you, not somebody else. Okay? Kale okkiriza na mutima gwo. Kubanga omuntu akkiriza na mutima okuwebwa obutuukirivu. Era yatula na kamwa okulokoka. Olw'ekkumi n'olumu ne lwokandukuwe. Kubanga ebyawandiikibwa byogera nti buli amukkiriza talikwatibwa nsonyi. Lwaki ono olw'ekkumi n'ebiri surukuwa? Olw'ekkumi n'ebiri. I'm reading Romans chapter 10. I started with verse 9. I'm now on verse 12. Ulira. Ole kumi na birugamba. Kubanga, tewali njaulo wakati, tewali njaulo ya muyudaya, na muyonani. Kubanga, omu, ye mukama wawe bodna, ye mugaga, eri bodna, aba mukabirira. Ye mugaga eri bodna, aba mukabirira. Biyo nabi yetuetaga agenda kubikola. Agenda kulokola mu COVID-19, agenda kulokola mu mabanja goyitamu, agenda kulokola mu mitawana jodna, tudeyo kuteni teni. Kubanga omuntu akkiriza na mutima gwe, okuwebwa obutuukirivu. Era yatula n'akamwa okulokoka. Mwebale nnyo mwebalire ddala abali eyongo ogamba nze nninga mulokole. Obulokole tebabwefaananyiriza, babubeera. Mwebale nyomu ya badire dala badire ya bagamanti. Chimbeza kusoroti. Kumanga mumutima gwange ndi mulokole. Mwebale nyomu ya badire dala. Obuloko lobuli mumutima guo bo guo tandiso kula wechi kechi lala. Bible ye ganti bo mana no chimanye cho mumutima guo. Yatula na kamako. Katonda baba kukwa senso nyo kumatula nti ya kulokodi. Na yari kwa tuwe nsonyi maso gachitawe neba malaika. Mukama fesu wa agamba. Ali nkwatula ensonyi maaso g'abantu. Nange ndi mukwatula ensonyi maaso ga kitange ne bamalayika. Ku lunaku luli. Webale nnyo akukute n'obulokole mu mutima. Yatula. Yatula.
nabagambye nti waliwo ebitabo, waliwo n'ekitabo. Lesson njaku jongerako, naye kati tugende mu kubikulirwa. Revelation chapter 20. Revelation chapter 20. Okubikulirwa esula ya 20. Okubikulirwa esula ya 20. Twetaaga okumanya ekigambo kino era munsabire mberenga nsobola okufuna akadde kano tugabane ekigambo. Waliwo we tujira nga titwetaaga kudambya kugamba bino nabiri nga twetaaga obudde tugawulemu tusoke tumanye bulungi Katonda waffe. Abooluganda nze nyina omusajja eyantuukirira ku Kanani nanga ni musumba nze ekindeeta wano si kirala obuulira bulungi naye nze saagala kya magero kya mukyala nnina, saagala kya magero ky'abaana nnina n'abalongo, saagala kya magero kya nyumba nnina. Actually ndi muntu wa mu mitawana gya ttaka nnina ttaka ddene bantawaanya ab'ettaka tayagala ttaka sente alina weewaawo ayongerwako naye nga ye talinda kigambo kubanga ayagala ofuna ennyumba oba emmotoka oba abaana oba omukyala naye nga ayagala ekigambo ekinaamunyweza mu lugendo luno wonna wonna Mukama waffe waamutoolerawo agenda muggulu si mugeyeena. So kana akaseera tukebaliza Katonda era mmanyi nti waliyo abeegayirizi bangi abasabi bangi wakati ne mu kisiibo kino abatuviriddeko ofuna ekitundu kino ekya Bible study olw'okuba nti omulaba ayigganyiza ensi gwe ne weewuunya n'ogamba lwaki mu kikuubo tebagamba nti abantu bayingire 7 oba 7 kijjula n'ekikubako akadi ne zikubako buli wamu ne wakubako naye mu nsi yonna buli kyaki abagendayo baba bali muwendo mugende be muti. Why is it that in the churches, in the places of worship, numbers are controlled? Yet in business areas, there is no control of numbers. The SOPs are not very well observed. Is it because in the worship places, people are fools? And they the same people who go to business areas that come to church? Why can't we have thousands in churches as it is in the places of business? It's because the Antichrist is at work. So many of you have prayed so that we get this Bible study, in that the church keeps growing even under oppression. You can still succeed even when there is oppression. Actually, the sweetest success is when you succeed under oppression. Obuwanguzi bwa Yesu buli waggulu nnyo kubanga tiyaweebwa kaganya naye n'asigala ng'akula ng'akyali muto Kerode n'asalawo amutte. Mukama n'akozesa Yosefu ne bagenda Misiri mu Afirika n'akula nga tabadde wakula. Enjiri bw'agitandika abakadde bonna bakabona abakulu bonna ne bajjayo enjala. But he is the King of Kings even under oppression. Believe me, you, the church will not stop. The church is growing. And I understand that some of you are hearing this message for the first time and you are growing. It's an opportunity. Obuli yao bandi badenga tibagamye nti nsanvu yokka yebegena masinzizo wandi bade wagenze fene betwandi bitadde ku TV ne ku radio twandi birabira twandi biwulide naye kubanga bayise nsanvu toyina jolaga katika tuonda kusanze wakane message yobulamu butagwao. Praise God. Revelation chapter 20 verse 11 to 15. Bible yegamba bweti kati ngenze ku kitabo. Kubikulire sura 2 okuva kule 11 okutuuka kule 15. Bokiza no mutima gono yetula Yesu okubera omulokozi obulamu obwo.
ova mu kitimba kiri ekyeddiini kye bagamba nti abantu bajjagenda n'ebikolwa byabwe byonna kati ye Mungu ali okaala mule era essaala esigala eno nti Mungu alamuza ekisa saidi y'ebibi gye kutuleko ng'okyali wano amanya gave mu bitabo ebingi ebikuŋŋaaniddemu abantu n'ebibi byabwe bakuteeke mu kitabo ky'abali abakkiriza okuweebwa obutuukirivu obutuukirivu kirabo kya Katonda agaba kigabe tokikolerera. It's not about hard work for you to become a righteous person. It's about faith. Eyasoma n'ataasoma amanyi okuwandiika erinnya lye n'atamanyi okkiriza na mutima gwo. Olowooza omutima it's a requirement gy'ogenda okunoonya ennyo. Ogenda kupakasa, ogenda kusula ngango, weleza kubizimbe, wetaga kusoka, genda Bulaya, oba Buwarabu, oba South Africa, oba America, oba Canada, oli okofuna omutima, kati okomewo ogukirizise, ogulina, wona woli. Kiriza n'omutima gwo gwali mu diaspora, kiriza n'omutima gwo gwali mu Uganda. Bw'omala okukiriza, ogenda okuva mu bitabo biri ebirimu enkuyanja y'abantu. Uliriza okubikulu esula abiri ntandisena na kumi na lumu nendaba entebe y'obwakabaka ennene enjeru n'oyo eyali agituddeko eggulu n'ensi ne bidduka mu maaso ge era tebyazuulirwa na kifo. Nali mbulira enjiri ku nguudo mukama mpadde ekisa n'akatandika okubulira enjiri weewaawo bwe mbalamu emyaka mukama mpadde ekisa mbulidde enjiri mikwano gyange abasiraamu ne bajja ne banga nti ogenda mu ggulu konze ngenda mu ggulu baabagamba okulya ensi konze nnyo baatugamba okulya ensi ne bampa olunyiriri luno lwennyini ku bikulirwa 211 nendaba entebe ey'obwakabaka ennene enjeru n'oyo eyali agituddeko eggulu n'ensi ne bidduka mu maaso ge era tebyazuulirwa na kifo. Abasajja banteeka mu kafuna ne baga nti aha ensi gye bakugamba okulya yiino evuddewo eggulu ly'oyagala okugendamu nalyo livuddewo era tebizuuliddwa na kifo era bugingo okyalemedde konti ogenda mu ggulu era Katonda yakusindika oli ensi nebaza Katonda nti kati ŋŋenda kutandika obbasomesanga bwe sibasomesangako. You need the spirit of God to overcome the gospel challenges. Ensi n'eggulu ebyogerwako si ggulu lye tugenda okusikira ery'obwakabaka bwe eggulu sikaayi n'ensi ettaka lino okwemuttira bannammwe byakuzingibwako ndikomawo ne mbasomesa ku bikulu essuula 21 eraga Yerusaalemi ekibuga ekijja much as ensi eri mu kukola new world order Katonda alina new world that is preparing for us. New world njja kujanjogereka ya Mukama kati esinga okubeera popular ye new world order omuli bino byonna obuvulongotwe yenna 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 gw'olaba bamanya nti Katonda agenda kukola nkugambye anti Christ ateekwa okusooka okumanya who Christ is. Tewali mulabe wo ng'ate tamanyi by'oli kati Mukama nga tutegekere eggulu ly'enjagala owandiseemu amanyago n'ensi eri mu kuteekateeka ebyayo ebyapa bino byonna n'amayumba nagana amaradio ne TV byonna byakubula nebabuuza nti katuola omuntu ayimirirewa konza omuntu olwo agenda kubeera mu mwoyo ebbanga twoligaana not everything that fights with gravity fena tumanyi atmosphere weekoma okay osobolera ne n'okubeerawo nga twogwa twoyambuka tokka twolina gy'olaga ensi egenda kutengejja bweti nga nannyini kitiibwa asse ku ntebe ye nolwekyo tobuzibwabuzibwanga nti eggulu ogenda okukkiriza linaavaawo kansome bwe naaba mmalirizo ojja kuba obitegedde ku bikulirwa 211
nenda bentebe yobwa kabake nene njeru no yeri agituddeko eguru nensi nebiduka mu masoge era tebyasulirwa na kifo nenda baba fu wanji nenda baba fu mujukira eri wetu agambi denti okufasi kwa mrundi gumu betu abade tuogera mweze ekeri katuna aganga tiboreke bibi byodna polifa mukama fecha vagama nti abafu abafira muye bali babalamu karate buligoloza nti abuzi waluwa unakule tugeno mulaba eiza anga tuliba akubera na ye mireme na mirembe obanga akuteje yakolerera teba kulimba anga noleka sende nyingi ntiba nakola anga okusaba muno munsi ebyo waleko okoze nibichuuka bichuuse gwe kakati ngo chategera ulira nenda baba fu kubikuru abiri kumi na biri abakuru n'abato ekumanga bonna bafa abamu oyinza ogaana okulokoka ng'ogamba okyali muto abato bafa n'abakulu bafa nga bayimiridde mu maaso g'entebe ebitabo ne bibikulwa wanji ebitabo ne bibikulwa ebitabo bikoze eki bibikudwa ebitabo ebyo bw'oba tewasalawo n'omutima gwo era n'oyatula n'akamwa ko okulokoka n'otoola obutuukirivu obw'obwereere ne bakugyako obutali butuukirivu bwonna bw'okoze amannya go tebakulimba nti gali mu normal land bwe gaba tegali mu kitabo kya butuukirivu gali eri mu bitabo ensi yonna gy'eri ebitabo ne bibikulwa n'ekitabo ako kamaking ennyo n'ekitabo ulira ulira abafune base ulira n'ekitabo ekirala n'ekibikulwa ky'ekyobulamu kyenjogerako nze ky'ekyobulamu n'ekitabo ekirala n'ekibikulwa ekyobulamu ebitabo gy'ebiri n'ekitabo ekirala n'ekibikulwa ky'ekyobulamu abafu wanji ne basalirwa omusango mu ebyo ebyawandiikibwa mu bitabo ng'ebikolwa byabwe bwe byali abafu ne basalirwa omusango ng'ebikolwa byabwe bwe byawandiikibwa mu bitabo buli ky'okola ku nsi njagala oyigire mu saaviisi eno tekiyita buyisi kiriko we kigenda mu records mukazi wo takirabye muzadde wo takirabye omwami wo takirabye bosi wo takirabye kyobala abantu bingi bikolebwa mu kukukuta byakubala ssaawa essaawa bwe zitebasobola kimanya essaawa bwe zitebasobola kiraba naye bigenda mu records era biri kusaliza omusango naye nyina amawulire amalungi bw'onookkiriza n'olokoka ogenda kugibwako omusango nga bwe twasomye mbalumi munaana emu ate n'okutambulako ogenda kukyuka oleme kutambula ng'omubiri bwe gukulagira oba n'okwegomba kwagwo wabula ng'omwoyo bw'aluŋŋamya ate tolibeera mwavu mu nsi muno tebakulimba tusomye olunyiro tugamba nti ye mugagga eri ffenna tasobola kubeera mugagga atagaba ng'akuwadde obutuukirivu ataakumme ssente njagala obeeremu naawe wulira ku bikulu abiri olw'ekkumi n'essatu n'ennyanja abo bonna be mwanoonya ku nnyanja ne babula baakuvaayo abali ku bizinga mbatumiddeko mu njiri eno n'ennyanja neleeta abafu abaalimu n'okufa n'amagombe ne bireeta abafu abaalimu ne basalirwa omusango buli muntu ng'ebikolwa byabwe bwe byali wulira olw'ekkumi n'ennya n'okufa n'amagombe ne bisuulibwa mu nnyanja ey'omuliro eyo kwe kufa
okuwa ukubiri. Eyo kwe kufa, okuwa ukubiri. Enyanja, eyo muliro. Ulwe kumine tanu, ule rumale gobe mchibia. Ulira. Ero muntu yenna. Nsaba His Excellency abirenga achulida chino, kardinali abirenga achulida, mufti abirenga achulida, banabali bafusa baroko latene baddamu nebe gombo madini na boba abirenga bachulida, na buli muntu na mchibuga ne mchala abirenga achulida, abali ebweru na buli wantu ona, ebitiba byo nabyo inomula muzo abirengo achulida, ulida. Ero muntu yenna, that means every human being. Oba kusuwa tambridanga mukonvoi, oba walinga munakunga tolina wakantu kona. Runo orunyiriru wakutuga taruno. Ero muntu yenna atalabika nga wandikidwa mu kitabo ekyobulamu wadde musi bali bamutadde mu Guinness Book of Records. Bali bamutadde nga buli wobogera wonna woli mukuru wonna woli naye ng'erinnya lyo limisinga wano. Ero muntu yenna ku bikulu 215 atela bikanga wandikidwa mu kitabo ekyobulamu nasulibwa mu nyanja y'omuliro. Atela bikanga wandikidwa mu kitabo ekyobulamu nasulibwa mu nyanja y'omuliro. Atela bika nga wandikidwa mu kitabo ekyobulamu nasulibwa mu nyanja y'omuliro. Buli ategeera kikugwanira okuwandisa erinnya lyo mu kitabo ekyobulamu. Ekitabo kino kirabikira wano wokka. Nedda tweyongere yoku. Ekitabo kiri mu Bafilipi. Tugendeko mu Bafilipi. Tujja kino nyako ne mundagane kadde. Ekitabo kiri mu Bafilipi. Esura nya. Philippians. Chapter 4. Verse 1. To verse 3. Philippians chapter 4 verse 1 to verse 3 chigenda kuogera oja chulira. Kale baganda banga abagalwa oruno lerulimi oruakoranga mu church ero rusano kola mu church sirulimi luno ruwo kwegulumiza bishop aze president wa maze nga si president oli wa politics nenga mwezuli de yebintu ebitali mu bible ebitali mu nyiriri abatu buli denjiri ne betu buli denjiri tuli ba Uganda. Hello, tuli ba Uganda. Paul abagamba kale baganda bange abagalwa benumirwa omwoyo esanyu lyange era engule yange muimirirenga bwe mutyo okunywerera mu mukama waffe abagalwa mbulirira ewodia era mbulirira suntuke balowozenga bumu mu mukama waffe natera nawe mudu munange dala dala nkwega iri de oberenga abakazabo oberenga abakazabo kitegeza ntuba yambenga obalorezenga bulungi oberenga abakazabo Luganda luwoma banange. Aha, kubanga bakolanga emirimu wamunange munjiri. Okay. Era ne Clementi nabalala bakozi bannange amanya gabwe gali mu kitabo ekyobulamu nabalala bakozi bannange amanya gabwe gali mu kitabo ekyobulamu. Wali waje tuwandu ukulula amanya nga tulokoka nerivayo mu madini gyobadde nerivayo mu bantu abangi
nerigena mu kitabo ky'obulamu olw'okwagala Katonda n'okukola ng'emirimu gya Katonda. Ne bw'oba ng'ogoba emizimu, kirowoozengako ogobye emizimu olagudde. Abantu bakuwadde ekitiibwa ekitakusaana, b'otamanya n'abatakumanya abakusinga obuyigirize bakuwa ekitiibwa, ekyo tekikumaliranga budde, ekiba kikumaliranga obudde. Erinnya lyo likyali mu kitabo ekyobulamu. Luka kumi. Luka kumi kumi na musanvu. Luka 10:17. Ngenda kutukira ddala ku lwa 20. Luke 10:17-20. Aha. Abo ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba nti Mukama waffe, ne baddayimooni bawulira mu linnya lyo, nga bagamba nti Mukama waffe, ne baddayimooni batuwulira mu linnya lyo. Kale weewuunye muganda wange ali eyo, oleme kutwala bulokozi nga kintu kyakusaaga, muweereza munnange oleme kutwala buweereza nga kintu kyakusaaga. Abaweereza kati bano abazze okuloopa eri Yesu n'essanyu lyabwe bali nsanvu. Yamaliriza ina 11, naye nga ne bali bagobanga dayimooni, naye ensi yabalya. Olwaleero tukendeera nga tulaba, nolaba bakitaffe be tussaamu ekitiibwa nga bagenze gye twava, gye baatujja nga batubuulira enjiri, n'obuuza ffe tuli babuulira njiri kyeri bakomyawo, ate nga bali proud to be among the presidents of religions. Abantu bakendeera, gwe wenyweze bwenyweza, kubanga atali wenu nebe bunabadi ajja genda gya bironginga. But it is about your heart. Mutima gwo nsanvu. Ekibuga kibaddemu abasajja ba Katonda, kati abalala bali eri, ate bali proud okubajjayo kizibu, kubanga Yesu alina basubiza ekisinga eggulu. Baagala bitiibwa bya mu nsi. Wenyweze muganda wange omukkiriza nawe omuweereza. Nsanvu, awo ab'ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba nti Mukama waffe. Luka 10:17. Baddayimooni batuwulira mu linnya lyo. N'abagamba bw'ati mu Luka 10:18. N'abagamba nti nalaba Sitaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa. Nalaba Sitaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'akamyanso. Laba mbawadde obuyinza obw'okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe, so tuwali ekinaabakola ng'obubi n'akatono. Olw'20 lwogera ku kitabo, nagambye nakyo nja kikusomesa, naye nga nnina kutandikira mu foundation. Toserekanga nga twalinaawo fulemu, nga twena na musingi, naye ekyo temukisanyukira. Era kyeyali abagamba kyali kituufu, basanyusa olw'okugoba dayimooni naye olugendo terunnaggwa. Luka 10:12. Naye ekyo temukisanyukira, kubanga badayimooni babawulira. Naye musanyuke, kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu. Musanyuke kubanga amanyaga megawandikidwa muguru. Naye bagewandukulirayo.
bangi bage wandu kulira yo bwa malirizanga tulaba ina 12 atera no we 12 na yere rinyalya naye na lijja yo Judas Iscariot manyira ze muganda ngo sobolo kubango wandikidwa muba ICT muba professor muba chi muba lamuzi amanya goje gali muguru bine bitabo byokusi bikoma ngenene ndabango omwana bamutadde kaskire professor neta sobola gena nakola mu office professor jabadde akola osika kulo okutanula obakulu omukagalo babyo rumbe kizibo genda kumande no baganinze musika wa professor kizibo genda no gama ndinze musika wa omugenzi abado musawo wano anzizo okola ku balwadde obusika obutuufu buli kukubanga erinnya lyo liwandiikiddwa mu ggulu ya obusika obutuufu okuva kamba tuwale mundagane kade muso uruganti chitabe echi walebe kaya chifumbude wanumu mundagane kade manyanga mundagane mpya kati chavayo gere nyoku chitabo chobudamu atene echi lalati ya suma tabitegera burunji ababitegera burunji mbalaba ulina katonda ngama zoku sala wo mti agenda kusanya wabana ba Isiraeli Musa na beti nganga na ukubeti nga kwa kumanyoli yali musumba dada. Siba na basumba abeno nyezebi tibwa, abeno nyezebi abwe, ababisekwa na yenge nseba kaba bafere. Ngori mufere nyonga ba waka bajuza nambole ne batajao ne ngo ganti abadaba na bibabu limba. Musa yali musumba dada. Tugenze mchitabo chokufa. Okuva esula ya 32 kantandikire kulwa 30 Exodus chapter 32 from verse 30 to 35 Exodus chapter 32 from verse 30 to 35 Bible yegamba bweti awo lwatu kenchi Musa na gamba abantu nti mwono nye chono nye chinene ne kakano nari nyeri mukama mpozi nakola echitana echina tangirire chono no chamwe Musa na dayari mukama na yogera nti wowe na yogera nti wow abantu abo abononye abantu abo bayononye okwonona bayononye chono ne chinene nebe korera bakatonda bazabu tewe kuliranga katona mukwano ngo ulire njiri ya nongo inairizi o inebintu ntuomo bioche tuwa bigera gere nyana moyo go taso moyo go neenga yogera bwatu orwa 32 na ye kakano bono sonywe chonono chabwe na ye botoba sonywe onsangu renze Nkwega iri de mchitabo cho chewa wandika ya gama nti kuchono no cheba koze agena mpozo okutangiri okunene ndaba musajjo no cheyakola ya wayo erinyalye lijibwe mchitabo cho bulamu mukama chalina bwabanga tasonywe bantu ba Yawayo tiyayuwa omu biri yayuwa omu oyo omoyo goba guwandu kule mchitabo chobla mbuta guwao azikirire nga azikirira nabono onye
Mukama na agamba Musa mwerwasa tumesatu ntibanyono onyenze mulira Mukama na agamba Musa ntibulia nyono onyenze ha lumaki ngenyo Mukama na agamba Musa ntibulia nyono onyenze ha oyo gwe nasangula mu kitabo kyange beti ya Musa tekola eyo gani katona musangule mu kitabo Mukama na amugamba bonaba nyono nyemba manyi amakuru gacho nto osobola okuba n'erinnya lyo mu kitabo ky'obulamu n'okola ebiri simu zaayo bwe bali simu nayo ng'oddayo mu bitabo bye tulabye mu kubikulirwa nti buli ali mu kitabo agenda kusikira obulamu butagwa buli ali mu bitabo agenda mugeyena Mukama n'agamba Musa okuva asatu mubiri olwa asatu mesatu nti buli ayononye buli anyononye buli eyanyono buli eyanyononye nze oyo gwe nasangula mu kitabo kyange ne kakano genda otwala abantu mu kifo kyenna kugambako laba malayika wange anakukulemberanga era naye kunakuliwe ndiwalana ndiba walana kechibi chabwe Musa nabonya abantu Mukama nabonya abantu kubanga bakole nyana Aroni je yakola Mukama nabonya abantu bava ku Katonda ne bakole nyana abantu bava Katonda ne bakole nyana kubanga olwalero omuzimu gwatulumba ngabalokole abasoka ne bakola mu Federation of Born Again abayimbi nabone bakola mu Federation of Gospel Artists kati bekole dewe nyana baloza ni Federation zezira okola na yenga baroko kati waliwo Federation zezo wakati mukavu yako amanyaga mwegali mukuva mu kitabo ky'obulamu bwe mukoze Federation ziba jja mu bulokolo obwa bulijjo buli muntu nabera president wa Federation bwati bayogera Mukama musanyewe nyana zemwe koledde without federations tetwa ina title za ba presidents erange njiri ebulirwa ayimba ngayimba njiri abulira ngabulira njiri ngabuli muntu anonya myoyo kati abantu banonya bitibwa banonya sente ezisobola okuwa ba federations zezo abasumba abakola zi federation banonya ku attracting a sente za global funds eza government n'abayimbi abakoze federation temuina ba mumujako wachiri awandise ekirala kubanga amanyibwa aganti ayina bakulira abantu abo bakolanga ekyettunzi ense enoonya oyina w'abantu tugwe ku sente naye ng'ekituufu kiri nti abantu sibange sibabo wabula ekyakabenje kwe kugenda nga mugunjagunja w'ennyana ez'okusinzibwa omuntu n'alemwa okwesiga Katonda n'alowooza federation eneemuyamba n'alemwa okwesiga Katonda n'alowooza ni pulezidenti w'ekibondo anaamuyamba kitugwanidde okuddayo ku mulamwa abayigirizwa baakomawo nga bali nsanvu ne bagamba Mukama waffe badayimooni batuwulira ne bagamba mmwe nalaba setaani nga kanga akamyanso nera bambado obuyinza okulinyaga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe sitaani so twabenga ekyo n'abakola ngomi n'akatono naye ekyo temukisanyukira musanyukire kimu nti amanyaga mwe gawandiikiddwa mu ggulu tebakitwala ng'ekikulu ekkubo erigenda mu ggulu si gazi nnyo si ddene nnyo funda naye ekikulu nti gwe wekkoojaamu wangi gwe wekkoojaamu tegeeza omwami n'omukyala abali mu njiri eno
Saalongo ne Naalongo buli omu afuba okulabika nti atereeza obulamu bwe mukuba erigenda mu ggulu abasumba yonna gye muli mufuba okulabika nga mutereeza obulamu mwalokoka nga Yesu ye Mukama olwaleero abatali bagundi bagundi n'abatali bagundi nabo bagundi buli bantu bataddewo ababakulira ne structures ez'enjawulo mukyagenda mu ggulu mukyafaayo nti waliwo ekitabo ky'obulamu musazeewo mugende mu bitabo by'ensi ng'abanene era ng'abakulu era ng'abagagga naye mugibwe mu kitabo ky'obulamu obutagwawo muwanyisizza obwakabaka bwa Katonda n'ebitiibwa muwanyisizza obwakabaka bwa Katonda n'ensimbi munyomesezza Katonda gavumenti erowooza nti mu kikuubo tebalwalirayo naye mu makanisa balwalirayo kyeveka nti bagende ensanvu kubanga abandi badde bali obumu nga mwogera ku maanyi ga Katonda muli divided mu groups ezibafuula ba president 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 ono president wa kuyimba ono president wa bijanjalo ono president wa biki are we still brethren tukyatunulidde Yesu nga yekkubo yekka n'amazima n'obulamu oba buli federation ekkubo tukyatunulidde Yesu yekka nga yekkubo n'amazima n'obulamu oba buli yabuulira enjiri kati naye yafuuka kkubo munsabire nga nange bwe mbasabira waleme okubeerawo olunaku olujja amannya gaffe nga ffe deliberately ffe tukikoze okujja amannya gaffe mu kitabo eky'obulamu gadde mu bitabo eby'okusalirwa emisango twasonyibwa emisango si lwa maanyi si lwa buyinza naye olw'okusaasira kwa Katonda Pawulo omutume kyavaaga nti mutume wa Kristo olw'okwagala kwa Katonda si lwa kubanga yasaanira abooluganda omwoyo gwavaawo ogw'abayingiramu ogw'okuloza nti mugwana ekisingaawo a gospel artist that is enough a bible teacher an evangelist a pastor an apostle a prophet it is enough temwerimbanga nti okumanyibwa mu state house kibawo enkizo maaso ga Katonda Elisa yali amanyiddwa kyava agamba the Shunammite woman nti oyagala nkwogerere wa kabaka they could even recommend because they had integrity for you are fighting for glory you have no integrity buli omu alina cases ezimumala naye mwerabidde eyabalokola waliwo agandi musumba ekituufu kiri nti naseeseetuka njagala kutereeza bulamu waliwo agandi musumba nze leero lwentegedde nti omuntu omutima gwe gwe gumusalirawo era nayatula n'akamwa ke era decision gy'akoze atandika okutambula ng'atambula aluŋŋamizibwa Katonda tagoberera mubiri bye gw'oyagala era ng'oyagala kulokoka olwaleero kimu kyokka kye nkukakasa nti ye mugagga eri bonna njagala nzireyooko katono nga senatuza balokoka njagala okuddayooko mbaluumi Romans chapter 10 Romans chapter 10 njagala nzire muve ku lw'omwenda ngene ekome ku lw'emeka ku lw'ekumi n'ebiri Romans chapter 10 verse 9 to 12 Bible egambye bweti kubanga bw'oyatula Yesu nga ye Mukama n'akamwa ko n'okkiriza n'omutima gwo nga Katonda yamuzuukiza mu bafu olirokoka olirokoka ddi olw'ekkumi ne lukuwa engeri gy'olokokamu Romans 10:10 kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu era ayatula n'akamwa okulokoka abooluganda anaava mu bibi teweetaaga kuŋŋaanya sente totunda nnyumba yo toleeta byapa okkiriza na mutima gwo ne bakuwa ekitali mu dduuka ne bakuwa ekitagula sente kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu n'ayatula n'akamwa okulokoka kubanga
ebyawandikwa byogera nti buli amukiriza tali kwasibwa nsonyi kubanga tewali njawulo ya muyudaya na muyonani kubanga omu ye mukama wabwe bodna ye mugagga eri abo bodna abamukabirira obugagga buno kigazi buno si bugagga bwa sente zokka mugagga mu ddagala eriwonya obulamu bwo mugagga mu kukuza obujja mugagga mugagga kye bayita obugagga nolwekyo tebakulimanga nti bw'olokoka ng'oyavuwadde bwe nalokoka ebyo bye baŋŋamba nesirowooza nti waliwo aliyo yampuliriza ng'aga ndi banange muli omubuuliza omwavu ndi wanjawulo ku baana ba kitange ndi wanjawulo kwabo be nakula nabe Masaka ndi wanjawulo kwabo bonna b'olowoozaako naye ng'enjawulo tevudde mu bitabo bye nsomye tevudde mu kika kye nzaalibwamu si tribe si kirala kyonna naye okukkiriza oyo mugagga eri bonna abayudaaya n'abayonaani kasita bakkiriza ne bafuuka ba kika kkiriza ofuuke wa kika aweebwa omukisa Katonda agabira Isirayiri omukisa Mukama akume Isirayiri era agyongera amaanyi Mukama akume Isirayiri era agyongera amaanyi Mukama akume Isirayiri era agyongera amaanyi Mukama akume Yerusalemu era agyongera amaanyi Mukama akume Yerusalemu era agyongera amaanyi Mukama akume Yerusalemu era agyongera amaanyi Mukama akume Abayudaaya bonna era bongera amaanyi Mukama akume Abayudaaya bonna era bongera amaanyi Mukama akume Abayudaaya bonna era bongera amaanyi Mukama akume Uganda era agyongera amaanyi akume bana Uganda yonna gye muli musiyo na mubere banjawulo era bongera amaanyi ndamu ebigambo bino gwayagala okulokoka agamba kati nyweza kubanga kati nkitegedde fubanga nnyo olabike nga tokola kintu kiseetula wadde akatonyezeko erinnya lyo mu kitabo eky'omuggulu Musa yayagala nnyo abantu n'agamba Mukama nti nzijja mu kitabo eky'omuggulu banga ogenda basaanyawo bonna that one is a shepherd Mukama n'amugamba sigompa amateeka anyononye yeka gwe ngenda okujja erinnya lye mu kitabo oyinza okubanga obadde oyononye naye ng'oyagala Mukama alizeeyo oyinza obanga obadde otandiikiriza naye nga olwaliro services ze kukuzaayo osobola okubanga ogasibimanyanga nako naye njagala kwatula mukwano gwange omukatuli kyomuprotestant omusiraamu omuseveniside muki yonna gy'oli eyo this one we have learned that it is personal oba oli kabona oba oli kardinali oba oli bishop oba oli ani wonna woli kubanga bayibuli egambye nti ku lunaku luli omuntu yenna atalizuuka nga yakyekolerako agenda mu geyeena kyekolereko ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olunaku lwaleero nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nga sikakiddwa nti ndokose Mukama obutali butuukirivu okuvira ddala kwa Adamu okutuuka ku nze n'ebyandibadde mu future byonna mbyenenyeza ebibi byange mbisuula ku musaalaba nkutwala ggwe Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwange enjiri njiwulidde nkwegayiridde ayi Mukama sangula amannya gange gave mu ntuutuli y'ebitabo gave mu bitabo ebingi ebiriko abalina emisango gyabwe onzigyeko emisango Yesu kubanga nnyingidde mu ggwe ng'Abaruumi 8:1 bwe yatugambye amannya gange ayi Mukama gawandiike mu kitabo kyo eky'obulamu obutaggwaawo amannya gange ayi Mukama gajje mu bwavu gajje mu bikolimo gajje mu bisirani gajje mu kufa endwadde gajje mu kubonaabona gajje mu kufa nga ndi muto taata onzirize emyaka emingi gye nfiiriddwa mu linnya lya Yesu gawandiike mu kitabo ky'omukisa ekitabo ky'obuwanguzi ekitabo ky'omukisa ogutalina buyinike mu bugagga obuva gy'oli mu buwanguzi era mu buwangaazi nange ndiva mu nsi nga jjajjange Ibulayimu nga nzikusa obulamu nga njagala kujja mu ggulu kinkolere Mukama omuyaga kagutambule endwadde kazitambule bukimu nga kitambule beera nange Mukama
amanya gango obulamu bwange omwoyo gwange omubiri gwange emikukwasize fuga mulinya lya Mukama Yesu ndoko se ndoko kededdala amina gwazizo obujja Mukama yebazibwe agama mitagederero Mukama yebazibwe tutambulira awo nga Mukama ye mubezi abalunga mizibo moyo bebana bakatonda tochera biranga Romans 8:14. Those who are led by the Spirit are the children of God. Okuvorwa rero oyingide family. Family. Yananyinyoga yatonde guru nensi. Ofune access kubyonne biri munsi in a good way. Atosikira obulamu obutagwawo ngovude mbulamu buno. Yesala yange eri obulamu bwo. Nkwagaliza birungi. Tugenda kusigana amafuta boboga linawo. Katonda abero omulamu nanyini kisa amafuta tugawayo joli munaku zina amakumi ana mu bbiri ez'okukyaliwa ez'okusiiba ez'okusaba ez'okwegayirira ez'okulokoka ekkanisa ng'egenda mu maaso newankubadde nga luwo okusoomoozebwa baako abantu bangi Mukama b'okolera ebikulu amafuta ago ge bagenda okusiiga ku mitwe gyabwe n'abaana baabwe gazze bujja obulamu bwabwe Bayibuli etugamba mu kitabo kya Bakolinsi ekyokubiri esula 5 olunyolo 17 ti omuntu yenna bwe yeegatta ne Kristo Yesu ebyedda byonna nga biweddewo laba nga bifuuse bijja Mukama Katonda w'ekisa let the old go, diseases go, bad dreams go, curses go, every evil go in the mighty name of Jesus. Famire zonna nga zigenda okwanointinga Katonda omulamu omukono gwogwe guba gubeerawo wabera obujulizi mulinnya lya Yesu. Kitange wangamba nti bugingo tolekanga yo sara nga tosabide bantu favor. Kyenva mbasabira favor ku bintu byabwe, ku makubo gaabwe, mu mirimo gyabwe, mu ofiisi zaabwe, projekti zaabwe, drip ze bagenda okutambula. Favor mulinnya lya Mukama Yesu. The favor that attracts miracles like a magnet. Irresistible favor. The favor that none of your enemies can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. The favor that none of our enemies can be able to contradict or resist. Mbasabira omusova musonda zonna. Ogwo masekati. Ogveri katona chitafe. Ogukatidwa. Ogusukundidwa. Ogwo muyika. Omukiso oguti aina buinike. Abana bakatona mwena bali mu service eno. Mugutwale! Mugutwale! Mulinya lya Mukama Yesu. Kitange nkwebaza kubanga sikusabanga kuno utawulira. N'olwaleero Mukama olina eddala kw'otadde kanisa. Kwebaza kabaka wabakabaka olwa service eno nga tetunagenda mu service ndala ng'eno ewedde Mukama nge taata. Kitange bangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Kwegayiridde Mukama nge taata abali okumpi n'abali mu diaspora. Obafuula akalango. Abantu abalabye nga basaayo omwoyo bwe guti. Balabe ng'okyusizza obulamu bwabwe. Be baba bagenda nga batendereza Katonda. Bano nga tebannaba na bujulizi. Taata omugagga wa bonna. Nga buli omu watandise dda omukolako. Ng'obugagga bwe buli mu kitiibwa ekiri mu Kristo Yesu. Kitwale ekyo! In the mighty name of Jesus. I call that a service. Stay on salt. We are still going on.